Story mwajulira kuva all the way Kasanda how he came to Kampala. Story yuna ina mwajiraba. Era abasinga mwatugamba there is no way we can go and rest nga story yu tetujimaliriza. Twakomali na tete anonya mama webye komera twabyogera how he was arrested and how he was finally let go. Twabyogera so we are back to how he found his mom, how he joined music and why he ended up a mutamivu, a drunkard and a proud one at that. Mukuru tusanyisa okukola. Nkomyo. Abalaba NTV, Sparka. Nga bali nyumba bali ddala. Ekirala bampadde badde ku muwogo neyanziza. Ebakuwadde. Naye bana Uganda balina ekisa. Naye era nange sijja kukoola ensonga. Ngeri olutu luno gye luli nga kyoto. Naye ngenda kufuuka nga minisitule y'ebyobulamu nango bya minkyabwagala. Ate sikola. Zawezenga mmeka. Zatayimba. Ngambadde sijja kugamba kuba omuntu omu yataddeko okusinziira nga bw'asobola. Okuleka bano bannanga ab'ebweru nafunyeyo omu ndowooza yampeerezayo akakuleeti nno oyo. Akakuleeti ka kuleeti ebira ya mitwalo nga ebiri kitundu? Mukaaga? Totudde. Naye ate gwe kuleeti ndowooza onywera mu lunaku lumu. Ziyinza okuba ebbiri oba olunaku olumu ekitundu. Bwe mpolampola kisinziira nnyimiridde ntya. Ne mmuudu ki gy'olimu? Waliwo ate nemunyireyo ne mudu ya kyayi zimutamivu anywa kyayi kakati ekyo kansoka enkizi wabbali kubanga obudde twakomye nga maama ono omupya gw'ofunye e Kampala otandise omukolera emirimu oyagala kubeera ng'omwana w'ewaka ate kwagala wagazi kubeera nali maze okufunawo okubeera naye maama gwe nninawo kati gweno gyenva mirigo gwenoonya simulaba kati goyo gwefunye ngamba nti Katonda akoze ekyo ate nga gyoba tusobola kuddayo ate gyoba tusobola kuddayo akujjanjabya ebiwundu bikaze enfunza zitundudde ensekere bazisazeeko ku mutwe mutwereza omungoye zonna bamaze okulonga nengoye bankyusiriza olufuuse munnakampala kirabika kakati awo munnakampala nja kukulaga we nafuukira siri mwangu kakati wetwamaliriwe bwe natandikanga okukola emirimu maama nga atunda walagiwe ekiro kale watunda wala gisiro nga yebakaleeti webakaleeti nga nze nkeera ku makya nga nzuukuka manze okugaba ku misigiri eyo nga nzuukuka nga mpata emimonde nga gitukula nga njoza bulungi nga gitukula nga ntekamu oluwuni nga nsanika nga nkuma esigiri maze giyiga maama yeebase batamivu yaba batanga saa musanvu munaana eyo tewaliwo abagwa ngaawo ne basulaawo salangao bagwa akati nga anze nfumba agenda zuukukanga emmere eyidde ate ye aze okukayo eraliikirira baana bagenda kulumu enjala agenda ofuluma ebweru nga emmere etokota ng'abuuze nemmere yaani konze maama yaffe nagamba mwana wange olimba wayigaddi okufumba ebintu nemugamba mbimanyi olwo ng'ayinawo abaana abalala bagomwaa mwana w'omulenzi ogwo omuto ate nga muto kunze wagayitasani akati nga yeeraliikirira ne munnange maama oyo nga toyinza kumanya nti azaala asani oba azaala nze nga mufaanagana naasani ngaabagala kyekitwala gyatutwala nga teina buzibu kakati agenda okola emmere eyidde ngaagamba banange omwana emmere wagifunje nabikuta nga mugamba eyidde gijeeko ngaabikukolako bwati nga nyigako ngawulire eyidde ngaetooke waliwase ngagijeeko okusinga munda ono gwe nali nsinga okugira ebyetooke nali sibigira nnyonnyo sibimanyi bulungi kuliwata nakati lintawaanya naye ate nange ligirivaako amasanda ago aa akati lumonde agenda okujira ati ngaayidde kati nga yeewuunye kubanga agenda okumujjula bwati omuwumba omusibe n'ebyayi nasanyuka nnyo nagani bino wabiyigirakootaddeko nvaki nabiyiga ebyenva byali tekuliwo kati nga ayina okutumya enva kubanga byalinga tebirina kukwata mu ssente ngaate sagala muzuukusa kati nemmere engeri yagireetanga ggulo limu yo neŋamba kazi okke nga ekozeki ng'eyidde ebyenva anaayiiya ate nakisanyukira nnyo nali ndoozi agenda kuyomba nti nnyonoonya emmere nae yakisanyukira nnyo kuba yasanga mpate bulungi nakisanyukira era atumya enva nafumba netulya aluseera ebyo nga mbuuza kyenjagala nga mugamba mpuuta empuuta eyo akabuta obutaako kyoyo yakyaleeta yes nga atubuuza bunaalyaki nga twogera kyetwagala wetukwataganya nga batugulira ekyo kakati nga twebaka era nga enkeera ntandika nga nzirayo era nkyaddayo nkyanoonya maama era mugamba leero bw'oyita direction eno ekyokwata eri ekyavamu nenfunanga n'ebipanka binyongerayoko ewala ekipanka nga nkivuga paka lubaga ku madaala ekyeggaali ekimu kyemmotoka
kino kipanga kigundi kibakikolamu ekibo kyamu ekisigiri nga nkiteekamu ekiti nga nkivuga paka mampirawo wakaligawo nga wonna binya ebyerere ensiko nga oyiwawo kasasiro kati lwaki wali wemenya kubanga simbu wakitulanko nekikutwalakyalinga kintwala nolaba nebutwabeeranga erimu bya mukyalo omwana womutu ngaoyagala yangu yemirimu mulenzi mugulire muwe lupanka anti atambula abadduka tewaba byakutambula lupanka terutambula mpola oteekamu akati bwati ngaavuga emotoka nokuvuma avuma amatuso negamutuka nemumatu kakati maama wange oyo nga ndabirira bwegenda okunoonya bwenkomaomwezi guweze noonya ekyavaamu naŋŋamba muveeko nze wendi yaŋŋanda ekikiratiyamalamuveeko katonda bali bayagadde oli mulaba nemuvaako nange nenfuna omulimu nga tutwala ebintu ku kkubo nfunaalina mutabani we yamuyitanga senga ngamugamba nga bamuyita sewaya nga atutwala ebintu wali kukubwawo kukyambuka wano nkoona ngaoyambukaoti kukatale awo nga tutwateekao ebintu meeza sabuuni bikyakala yanga ebyedduuka kakadde nga katonda yampa omukisa ngaotunda okufuufu nga ntunda sewaya ekyavaamu sewa n'atandika okundekera bizinesi ngaalabayo bwabeerawo tatunda kati ate nga bwavaawo nga nze ntunda kiwaiyoinakyamakiimanyiaisa gyali birungi naye lwakuba bakasitoma bekampala nokwata bameka era baba bangi kibamu kyetagisamu omukisa okukwata obulungi kulungi nikyetagisamu nomukisa mukisa gwali si mutinkuuletinkuula ebiseera ebyo gwali wa mwana muto wava nagwe ewaffe kasana kakati kasaana kasaana kiri kasanda eyo kakati nengenda ntandika okukola nga bampa no siringi 15 buli lunaku olwotundakyokka tecapati egula 10 yiyo nawe olimba mwaka kyogo gwetwogerako capati nga twagigulanga n'ekikumi ezisente zalizoyogeramu ziri zaali zamwami Museveni nga tebanazimanya zagundi mwami Museveni nga yakawama nga tebanakyusa sente kudda mugundi muzine ez'omulembe oguliwo kakati ngaabampa 15 buli waggulu kagaokulya capati olina okukolera ennaku 10 mazima kakati nga 15 ekyo ate sirina kirya nga nyina kikwata nkiterese maama amanye nti omwana ono talina mpisa mbi kyokka empota ensiike wempita empota ensiike n'emiwogo egiri awo yanfunira mutabani we amuyita senga netandika okukola naye kukubuli waggulu kabeera ku kimeeza nga buli waggulu ngenda nentunda kati ekyavaamu yagenda okulaba nga mmanyidde okutunda kati ekyavangamu olise wange ateeka ku kigaali ngaabisindika nga bituusa ku kkubo nga tomala obiteekawo ngaagenda mu bibye agenda okkomao ngaakomao waggulu sawa ndoza nga 3 ku 4 nga tutikka ebigundi ngaasindika ekigaali nga biddayo nga muwa sente ze zenkoze naye nange sewe natandika okugenda kampala ngena nvaamu amaalo nentandika okuyiga ensi kakati netandika okulaba nga ebitunda enyo anti yandaga nebwe basuubula nga nze ntunda kubanga twasonga sigala oyo gwe basinganga okunywa oyo si paketi bomba kati nasanga nga yatunda akapaketi ebomba oluusi nagitundirako ennaku 2 kati nze olwabanga okutuukawo nga ngitunda nengimalawo sanywa ku sigala nagitundanga naggwawo sigala kakati ekyavangamu yangaakomawasanga sigala yakoze ki yaweddewo kyavamu naga nndabika nfiirwa nantwale wa mukiga ku dduuka wakola ki waggwawo otwalayo sente nogenda okima konze kale naye gasitegedde sente meka nga ye mukiga namulaga omwana nti omwana ono bwajjanga omuwanga sigala omuwanga ebikintu kyaba yeetaga kuba edduuka kwetwasuubulanga nga nzija nga mutunda sigala ye ngaasooka ggwawo nga sente zenyini ziri nzikwata zonna nga nzitwalira zivudde mu sigala zonna nga nzitwalira mukiga nzisiga manyi kati mukiga ngaabalako nga ezimu nga ŋŋamba ezo zizzeeyo nga ŋŋamba ezo zizzeeyo kakati bwe nazizzaayo ate nampa nebomba ya sigala endala nemmanya kitegeeza kuno kuliko amagoba bwe gati aba ga 15 aba ga 12 kitegeeza amagoba ga 12 kitegeeza zino zenguzeeko ezo nenziyiga nenzizaayo nange nitandika okugenda nga mbuuka sebo aba aliawo sewa nga otaddewo nawe akameezako kyateekawo nange olwempuuta eri
gempitako buli lunaku kakati kyenakolanga waliwo nange lwenetundanga ku spidi nganakatukao nentunda gundi sigala ate netaliwo kwongezako sente kitole kya sabuni wagambye kyakumi ngamba kikumi mu atano wabangambye kyalusamu ngamba kyalunaana ate ngaera ntunda naye nga buli lwentunda bwenti ezange zenyongeddeko nzijjakonzisawo songerako eri ekyavamu nendaba nga ntandise nofuna kati ekyavamu sigala ngaggwawo nga nkwata sente ze zenyini nangenda nsubula omulala mba nakamuleeta nga naye aggwawo nga zino ezifikako nzize newange nga nzira emisiri nga nona enalaba agenda okudda nga epaketi yonna gundi ebombe ekyaliwo nakatundako nga epaketi satu ntandise okuba enjawulosikuba okotekuba kuba omwana omuti yena bwomutuma nga nakoletera ekintu kyomutumye nababa nga bakirunza esiringi bisatu nga bakirunda bisatu ate ye nakigula bibiri ogwo mukisa gwe muveeko kasita aba nga akoletedde kyakolaki ne balansi wo nga amulesi kati nze nayongezanga muko ekitole kya sabuuni ekyolukumi negamba oba lukumi nga mubibiri oba lukumi mubitaano zijanyongeddeko ngezo nziseeyo ate sijja zitwala wa maama ajja kumbuzamaama ajja kumbuuza ozijjewa batandika okunkubako akakiiko nti omwana ono alabika atandise okubba kuba sente zemulaba nazo ezo nga zange nasala wano oluwuzi wano ekituli ebyandawo ebinkwatirakowa nali sizimanyi nakuzimanya zetwasooka okulabakozi alina nga wano ebiba ebiringa ensawo nga tukuze nokukula kazinga nkasonsekamu nekadde eno mukiwato mumugongonange no semanyi nonomalako nange kubanga ezo sente bwenatuuka nga ekiseera ngaobudde bukica kumaca ona nti byokunonya maama nabivaako kati nga otukola lwaggulu ojjukira ndoza kati gigenda mu ebiri tukola maama yakimanyi bulungi tukola lwaggulu kati wano nkeera kumaca nekima amazzi kumudumu nengaleta maama yagenda ozuuka nga amazzi wegali nga buli kimu wekiri nemmere esente nga yatandika okuzimpa nkeera kumaca nengenda mukatale nengula emmere nembireta bina nembiteekaawo akati nembanaamba kati omala kuteekawo mugenda muzanya kati yewe yaambira nga tugende tuzanye nze saafuna budde buzanya kyovula niyamba lyanga byagala ebyekivubuka kyabira bakati kyenje nvubuke kyenje nvubuke kakati nalinga mukubonaabona kati kyenje ntandika okufuna ku mirembe lwakuba kati ate nensi etandise okukakati badizayina babeera waka ndababirabi kakati bwe natandika komi kuki gunjira abagamba genda okuzanyanga sibizanya nga nkwata sente zange zino nga ninya bibiri Kampala kati nga ninya nga njijye Kampala kulabayo nakulambula Kampala oyo kubanga emyaka mingi gyembadde mumuwulira nga sikolaki naye nga namba ezenateete wezibeera awo ntandise okufuuka nga buno bumese bumu bayita stebooni ati ansembera mukibuga bwentuusa mu Kampala nga ntambula nagenda okulaba nga ndaba emotoka wezikuŋŋaanira nga waagi paaka kati ate ntambudde ndi eno ku lumu street waggulu wano ekyengulu ero emotoka ndaba wansi mpitirivu kyenva mbuuza omuntu sibeeta sebo gyendi kati wano webatunde mumotoka nangamba ovaawa nti kasanda nga tikasanda bukuya ati ye obaaba ekyo kigambo ekyoanti simanyiko ekyo kyekyanuma kubanga bagambaamba bambuza ovaawa nti kasanda naddamu ekigambo kasanda bukuya konze obaaba tekyampisa bulungi ndoza era kyali kitegeeza nga atekamu agannakawundi amaalo kakati bwenamala okuvaawo nanga nti aa teyandeka mu bbanga yanga nti kakati ti olaba bwove kasanda ti kati emotoka zonna zeolaba zive kasanda nga zitisa abantu ti bwe ziba zibaleete ne Kampala ziyimirira omwo nemotoka ezive Masaka zonna nazo zigenda omwo nezive ejjinja zigenda nangereza magundi mangi ngaagereza gyemanyi gyenali mpuliddeko byenali mpuliddeko ku lediyo nga babyogera nangamba zonna zigenda omwo kakati nambuza kati sawa zino oddawa konze ngena nateete nanga nti kati ogenda kuyingira omwo ogende waliwo olengera kati wali wewaberezaawa nze nateete kati nomulala wajjawa tewabalina gyalaga era yayingiramu kati zonna bwezikuŋŋaanira ekyo nenkiyiga nenserengeta nengenda nenye ze nateete nenzirayo eka ekyo nkiyize bwemba nzirayo eka
esawa zokutekayo ebintu biri zigenda tutuuka nga ndi mwana muwombe efe awaka akati batekayo ebintu era nenkola enkeera nenzira akati netani okumanyira ntani okulaba nga sente zino zenfuna zino 1015 ate enjawulo olusi sigifuna olusi ngikola olusi sigikola ngati ngandaba obwongo butandisa okugaziwa engeri yenyina okunoonyako transport kuba nayepakeranga nyo emirundi mingi okujyawo ndabe ekampala nenzija nenyo abantu wagi wenatambula nengendako nemuowino banganga mpulira bakatale kebayita owino nembuuza kati akatale kebayita owino wabulira muowino nga munene nga ndi muzibu nnyo nga sikuyitako wakati nikusika olugoye sibetani nonyabo ezigenda egindi ziriwa era nga buli ngeri oyo olina kundagirira sibetani nonyabo nsaba kunsaza era nga onsaza awo bakyansazanga sirina kuyiga nsala ya mmotoka zino kampala nyingi ekyomukisa tewaliwo bya boda tezaalimu zaalinga mmotoka zokka kakati nga ngenda nganzirayoeka era enkyankomawo nga nzirayo kati nalambuliranga wiiki namba nagenda okola nga sente zange zempuuta ziggwawo nyo kati ejjukira nina ekizibu kati ate nga jjukira empuuta nyina ogirya ate nyina okwebuzaabuza anti nga njagala nnyo empuuta nechapati bannanga ebyo byonna nabyagalira ne muwogo oyo omufumbe nowe nyona kati njagala nitebirina wooteri kakati nga nzirayo ewaka nga nekuniza ate nyina okusala amagezi okutuukira mu lusuku okufunayo ekigogogogo kibisibisi waliwo olusuku awoola nga ekigogo ekibisibisi oba ekizingoonyo nkikunye bwe nti mpisene ku mwaka ti neme kutuuka waka nga mpunya empuuta bajja kumbuza empuuta gyowunya empuuta ogigyewa basobola okumbuza ogigyewa ate nga nakula manyi nti si kirungi kulya mu kyalo okitegeera kakati awo kyavamu nikukubo nentaniokukeerako kati waliwo omusajja bamuyitanga mwami Kayondo se ebiseera bino waji ali mulamu alabika ali mukatanga awo nawulira baga nti yadda mu migaati akati nti bakola migaati abasuubuza migaati omusajja nga alina akamotoka kamazida nzijukira kali UVM 12 emazida ngijukira bulungi nnyo kakati akamotoka ako gamatala gako gayingira munda kati kalinganga bwolaba kati buno buyongeza naye akagundi akatali ka pick up waliwo obumotoka bwaita obuyongewaliwo buno obutono obaba bitano bamulala osanga basuzuki bala buno obumotoka obuntu obuliwo bwolaba bwolaba mupaaka mu kibuga obumpi naye nga kokalamba nga kakolanga taxi kakati nga kamitta ebiri kyenava nkatunulira bwe nti nga ndaba akolamu yekka netandika obwongo wagala okugaziya emirimu yali atundiramu kampala nga transport kampala byonagikola gyonna todda nga yakajja nga nandibadde singa sagenda mubirala nga safuna kutaataganyizibwa senga ndoza nze nandibadde nga bamu kubali mu kintu kyeyo kyayo todda kakati nga mulumba bwe ndabazibwa ati nga nsooka mulumba olweggulu ebintu nga ngambako omulala twaliro omutaza nga bamita zaire omugamba zaire nkumirakawo katono mala okubuuza ku mwami oli nambuuza omumanyi ko nze mumanyi oli taata wange naye nga niŋanga aliko katonda kati ate zaire tamanyi nti eno banonda bulonzi nesewa ate nga sewa naye akimanyi tisengawe yanonda naye nga talina gwanyega mwana wa maama asani mwana wa maama asani kimala kakati nengenda nemubuuza bweyapaakinga bwati nemubuuza sibeta nesebo gyendi sebo oli otya nemubuuza muzeeyi njagala kumpa mulimu koyo omulimu ogwaki nkole naawe mutakisi wano kuba ndaba okolawe kati ndaba takisi endala zonna zirina bakondakita nangamba aha emisajja atu osobola oluggi ko nze ndisobola okakasa nti ye lusike mutulabe nenzijayo naga obuto nelweggalaba du nangamba kale teyagamba ojajasa yangamba ojalusobola kale enkyakeera enkyakeera wanonangamba enkyakeera gyetukole nasula ntudde nantunula kamutima negwira newana okukola ebya seewa nti nayagala twangue mangu tunyuke naku saawa bbiri nsobole okukeera akati era enaku eri bagamba enaku eri wazuuku katulye bajjajjanga nawulira akyogera enaku eri wazuuku katulye kakati nga nzija nga nkolewa seewa naye ngaomutima gungira bukyaddi nga nenkole mu motoka kakati anti nzirayo bwetunyuka neseewa olwaba okuddayo eka nga gamba maama
nfunye omulimu kunzeriba na bokonwa mayanga banyo kusaga saga na olimba jira dinaba omulimu ngo kugiyewa mama nno nate nfunye omulimu gwa taxi ngenda kola mu taxi ngakatwale eri namugamba ngenda kola gwa taxi nfunye omulimu olwine byake ngenda kuba ko kondakita ii mimi njali njinga mukumi nina ndozawa njaje wangu mwaka mwa misiri nyali yagweze zako nganga mukumi nina ndoza rakati nga mugamba mama mfunye omulimu nga wakana kanzi mugamba ntandika kola nsha bangambi enkere nyende kuko kakati nabaka olwabo ko bakawo wote bapa mwezi gwali gwaka olwabo ko bakawo bwindi na kugumuka kumbe obude bukyali kiro kali zebena labo muwatwa jolo jinga watangala sama nyandi mwezi nga simukanga obude bwake de daba nangi nga nyambala mangwe ngwe zange mama sa nagamba sija muzukusa ah nga ngambasani jangosi mpola mpola jangosi yo nga sibo mama nja kuzuka mama tale mikuzuka kwa yake baka titumtawanya rafu manga sanyo lujalu taba alteka kaka sumali nga nziki nga ntando kusiyi kukabumu nga nziki mpita mukatale nga ntuka kukubo ntuka kukubo sila bino nungu atambula ya demoto kaitambula kunzo nunga takedi anasi ana iye kakati mandi yao ninda linda kundaba maga maga nendo kulaba abero di wali mbigo yebi miofu baje batambula babe eh baje ha baje balauna konze chenvanze lake mabega mpola mpola bwenti mpola nendo kulaba nenyimira ko bamugundi yakatali nendo kuswamba okugwama wansi bwenti nendo kulaba ngaba yongera kujja ndo atena linsha atena ndengera nabalala babeli ngabagenda kujja kusinkana konze bano basinkanira nga nje ndiwa bate ko kontwana nali ndakula nti anyo police chobana nje lisi zanga misango negereza nyo kuzi misango nanje sina msango nali ziza ko munsi kujja ko gwana nta bataba nta batena go msango tegunda fuka msango mateka wa bayino gukora chi okuleka nga koti ngami ngo kusinzi kakati nenzira nenzira mabika ko nti ntambula nenzira yo nayambuka na hudde bunti bunacha kakati chemvanzire ko rubala za tenti okonkona kati mani asaniye basa lewe nako nkona mama gwinjo kokonkona aja kumbuza ovawa eshiro shino chena kola ngamba na yatina obudde bula bikabana atero kucha nga nsita ma ku mulyango wa bali bwindi nga weba nga nsike sati yange mayo wana mtu wa sita mabwati nsike sati ne tuka kubigere no jirinya munde wana mikono no jiteka munda no kola chi no linda ninda buche kadi wena linda buche tuno otutamanya alilira nyina otulo netukotwala netujjawo ogena zukuka bwe twajjawo nenfuluta namalusu negatonya atalo iliwa gulingo bezali kituka neba kanenfuluta namalusu negatonya nakati obudde butuka kusasana nganze siri nfuluta obudde butuka ku wa taxi nga yagenze obudde bukera dala abantu shaba baba gamba mepata ndiko gayi ni mukaza ine timi ino muti mu mubi umwana na musuze bweru bambi kasajja katunga siri muna kaulira yenene neba sina kwasa milioni cha milidi agamba kana bambi kakati nga batandika nabali bali awo chairman ne bana bakero gene kola biwanvu ye mwami chewewe ne chairman atusi katuke nga tukomye Gerald chewewe bese ina tugena ko mulamu katale nyo tukomye watu buli omulimo gwe omupya ogwa taxi ya gusanga te ya kusanga tukoma Thank you so much for keeping it MTV and Spark TV program here at Mwasemtia. And also we are Gerald Chiwewa. Mwakama mwansasi le mwongiro teka kaka bani na kusama okunyiga kusapuli. Mwazo wena guwayo. Shima nchi ya kati. Eh. Elanzi mbasasi de. Chi ya kati kubanga. Ena fetu kusasi de kubanga. Ogena kugeza kwa wadi justinge. Tujimare. Ati ya sinu mutawana ya kujireka yo. Nchigwe. Nsigali nebyamba byange gato mazeyo kakati tubadde taxi wajisanga taxi ngendo kutoka obutolo tuno bitwanjira bwetu ti mama ageno chiamanya ayomba kakati mpuli yange ebi ma abukonkonyi ese za gulawo ese za gulawo wacho mwana twa munga mane mutwala ne musu na bere wange njoli wange werere mwana badaba waliwo na bana balaba okusinga musuze bweru osirira otyo mwana ebweru nagamba waka mama ne nachiwunya kino kugula oluji nga naba sisirimu ya dega ulira mana bayo manenze nga mpulira nge biroto kati siga munga nchulira ne oyo sule to mwana nabera nku naje mama nanko nako nagamba mwana wange ngokoze bubi ngo nswaziza bachi we basibweru
lwaki wasuze bweru nemugamba amama sasuzeyo mububi naye nakedde ngende eri gye bampadde omulimu omusajja yangambye enkeere kati omusajja bweyampadde enkeere nenkomawo nendowooza nti nendi okukonkona ngaate nabana akakukonkona ate buki nfulumeera nengenda bugenzi naye sasikoze mububi amasajja ekyama nambuza tebakusikonza nkomyewo nenti amama kumukonkona era kati ngenda namangu ago nenabamaama nemuga maama era kati kangende bugenzi kati omusajja era ayinza okubanga ze tebinkuteeka obudinjala genda kukola mu motoka akati nga nkwata ekkubo nga ngenda ku kkubo nga ntuula omusajja nga alabikako nga ntuula bayite emotoka bwezigende Kampala nga talabikako zaali eyo mu ssaawa nnya nga bwendaba omusajja wajja bwabwe tabwati olwakamotoka olwakalaba nenga ti otyo kati kyenva nzire satan nzei satan tat yendi olyota yenzeego wagambye gu nti kale tugende manye yakugoberawo kudde wan yagamba ye yajja leeti mbadde nga yali atute rut esooka yajja leeti yatandika okujja ku stage awo yajja leeti mbani musajja nga yali yeekozesa yeekolera bintu bye nga ye akati nga nyingira motoka naye emotoka gyebafuniramu contact etulamu abantu bameka kuba wagambye emita ebiri emabega nemaaso duleva gyali nomulala kakati emotoka yenyini emotoka twenkana twatikanga nosoba banabana tujukira ate nze emotoka twenkana bwenyimiriramu negolola bulungi nnyo kuba nali muto era nebamubuuza kati omwana omuto gwe wadde emirimu nabagamba omwana bwasomerera kufuna mirimu ate nagifuna nga tanamala kukusoma mwagala akola atya kakati omutuuka aŋamba mundeeba batwalira 12 kawe ekampala batwaliranga 3 kozi kale nga talira kusolooza bantu nga tugenda bwetujja okampala bwetujja bwetuddayo tujjayo tuddayo kyavamu nga sitandika kuyiga nga bali ababeera ku stage kwabanga omusajja nga wayita mulema nga atambula n'omuggo nga yayita emotoka ku kkubo wali nateete kakati ekyavamu nenziyiga nga sente zino zemba muwaza buli kaseera bwetuba tugenda ayagala muwezi okuyita ekyavamu nentandika nobeyitira Kampala kibuyonde bakabusuna bunye musikulambi zina lukolo katesa ya kwini mbogo mwenu. Chibuga ino egendera. Chibuga. Daishika buda chika nga kajula. Atena ina ngu mkisa kubanga natuka nga lechisera. Nga nina baka sitoma baninda kuma stage. Kwa kamoto kakafika kano kadogo wa feuno. Kadine mzee yenyini yali avuga. Katachi abona abona nabantu. Singa na yaji kuwa. Elani natuke chisera. Elani natuke chisera. Nitani kujibili. Nga bayo ngambongera. Hivi wala bisha ali maso kakati nambuga motoka ntandika kusoloza bwena itira abantu kakati nga mwemba ekyavanga mu nga nsoka nkoma kibuye nasikyatuka Kampala olwensonga abantu kukuba babangako nga baninzi kadoko waffe uyo era nga nzisebo motoka bwepaaki nga bweti olaba abadduka nga bana abadduka emisinda abadduka ku zino baasi zikola ekawempe negayazi oba olowooza bonnaadduduka aliko kamu kaliko kamu akamotoka nga tewali kalala kakafana bangu yamangu paka muli mulimu akaana akasoloza sebo ate kaana kwogera bulungi nga nyina emboozi ogimanyi abatambula baseka ngenda njogera abatambula baseka paka byonna byemba nsanzi emboozi tezabangawo mboozi yankalakkalirabyoyabinga biwanvu sabinyumyanga twanyumyanga kubyalingawo ebiseera ebyo kati nga nkola mu takisi nga nkola naye nga taata oyo namugambye kubanga njagala mbe n'emirimu egi ebiri nemugamba taata olweggulo maama yaŋŋambye nyinyuka essaawa 11 kati ŋambaza ekigaali ekigundi kimeeza kyange kiri eno nfunayo zenfuna n'ekimeeza nkifune kakati era bwezawera 11 nga mugamba taata ŋŋenda kunyuka ŋŋenda kukola mirimu gyawaka koyikale nga ntuuka nga nkwatira 13 nga zimpa 13 nga zaaki gwe musaala gwenkoledde mwezi gumu ate wa 15 kakati ate nemmere yagenze nagenda mukatale aniyakuwa 13 taata nowemotoka takisi olwazikuwa waiseo mwezi nyinyuse olwasooka yes ate nga yantwadde nerimuka ogundi nagamba omukazi omwana wange muwe mmere ate muwe mmere mukatale kekibuye kati bwetuka ekiseera asooka ogenda olya emmere nga nziruka ngendewo omukyala gwe yandaga nga ndyawo emmere olono mpomerwa katogo bakasangako supu wenyama nga mpulire kiyitirivu nga nvaayo nga nzija nga tukola era bwe naddamu okunyuka ogwokubiri enkeera era 13 kakati nzijamu amagezi mpe 13 ezasooka natolako 10 nenunyigira eno
mama ne mutwali lezi biri nuga mama msara go taxi guguno kakati chere chikumwa tano gwe msara gwa gundo kato ntani ku saving enkumi biri mu chikumi mwata mama yalinga banka ye eh mama bulina kuzenkwa lezi teko zitwala bulina kuzenkwa teko zitwala kati ne chikumi chano olukumi lwa mputa eh mputa ne mugo ne chapati ebyo kakati enange ngango omuntu nganyino kubako ne sente munsawo tanze no zimba omuntu abera mu sente kutaya ngomuli mugwali wakubera nga mu sente eno kokubo mbangu ata mu sente eno kutuna moto kwa mbansoro za sente kati obutegwali mu kisamu bi ngatani abantu ngambe itira kibuga agendera kibuga agendera akati nga batandika kujja nga bakajula ekyava mu naliko zinga mazibanga dene omusajja ambuza nga wayise wena kubiri gwani konze nze chiwewa tata oyani koyi kayondo konze ye kayondo Lawrence chapanga bayi oyinzo kubanga oli mwana wange kubanga nze mutabani wangu mukuru ye chiwewa atenze kayondo konze nakama musayi nokula gwandi banga guno nya mwana wange neto fayo kole mini mungu manyo oli waka nenga ziwa nensoloze taxi nensoloza ya tata muruka ya fikari chapanga mwangamba nga tata wangu yo yainaje yabuliranga mu na ebisere bibu mbi simanya baya lingala ziwa nebo ndakula namanyanga jala zi kati yatu kama nagamba ya ngamba nga mwaka eno tujitwala yetaga wabagundi wabaze mwagamba ajibuga ajitwale kumazi bajozi wali kati awola wabaitanga kumayuni ya kukanabe wansawu nga ngovoda muvamu ndebo utandikilizo kwa mbuka ngukono so kutoka gundi kulida kupapa po awo awali nga wa mayuni nzena sima uu nzena soko kukuli za we motoka nzena genda nenda unenonya amazi anti ewumu bisinga byabanga ngundi na misiri ja mwanyi nagenda nenonya amazi kati ampadde sente enkumi satu zigenezo ze motoka ngatebe ngatunulya bwendi nange nsolo keyo leza nchuli ne chava mune ngenda nentakula takuna ncha mao nentakula takula bwendi amazi negajja sabuni ngo muina era na soko kuuza ne mfune bisubi ne nkuta kati agenda kudda nanajozeza nge yes nge fufu vuddeko nega kuri ko bisubi byasika nakati unajozeza mu katu jitomuza tumujiza nga yo ayozeza bubi labi bisubi nabe nabigiriko ngamba egundi diru ya ndifano hadi sene zile zo ezali zo joza nenzi samu nsao enkera nako ogenda kola akakaga eh ko enkera ne nkomo nenyu tayi na sene zankara kali za zampa sinjira nga bwatwali tukoze nenga de yasuka ko satu oyero waluni ryampa ketano obolu yali acha musiki yali apo yali yali ayina javanga asanyukide yo kwanga leo yandikanga mwa kakati muruka ndenta nango oli guyanga bi ajitu ala koza masicha mugamba nganje tulirako ninjitandika ninjivuga nenge nanje weta wali ninjoza bulungi eh ninjoza bulungi nyo mara kujoza nenzira ninjivuga ninjiza ku stage awo kwajipo ekibuya wali shero yali ajipo ne mulinda jati wali bya masimu ndimukubira tata tumaliriza ogendo kola bajalwa gururusi ngale bikalinga akoyo nokko wa macho gayi ngale bikanga ava mutulo naka tutandikira nga tutandikira tutandikira kokola ninga batata lero yeba senyo usenga twatandise dokkola akati chavanga mu nga agenda kati chavanga mu nga kamuru akali kawo kati nga ngamba gundi agunda ja kumvugira kencha bwalazi omugama na avuga nyizo kokere okujja nedda we bajulanga nga zina nkesi mbulina ngovuga na tete hehe Ara kamuka babanga bakamanyika. Tewali wo traffic jam. Traffic jam ngavawa. Taxi zali wo zabanga nazikombi. Ngezimu zikwata no mulironga bino bweduka ngine mabega yase. Mulizo gutuntu muka eyo masiduka. Kako gumbi zabanga wo ne taxi. Tezabanga wo nyinje muruka zaba. Sa sije zino sali zisani so bodenga kujivuga. Ni mama nyido muri mugwange kati ate bipande bigenda okujja. Bipande byashi. Kwa ebya bayimbi. Kwa Afrikana inalukolongo. Akati Afrikana waliyo na lukolongo. Na lukolongo waliyo Afrikana. Wabanga wa Afrikana ina lukolongo. Gaba kubira ndongo. Ngabala. Bala masema bigaba kubira ye ndongo. Kakati ekibina nga bakita Entebbe jita singers. Ekyo. Eyo nayo ogolo mulimu nagongo ogwagala. Akati kojja wange. Adda ku mama. Yayimba munsiko mulimu nabanteta. Munsiko mulimu nabengeri. Kati kojja wange baba kuba ku kipande. Ajja baga bachipande bajja ku lomukaga kakati njome chipande ntebe jita singazi muri mudani mugura matia kakumirizi Suleimani Mayanja Misusera Sega Mwenge Vincent Muonge Charles Semakula Charles Semakula yekoja yekojo no bajja lwa kumeka ku lomukaga ajja kunda kama majali konzo otyo kati ndayi
mama ngenda kumulaba olujiweze myezi eki esatu esatu joka bintu nabikola ku speed mama ngenda kumulaba kakati nga batoka ekiseera nga nkola kati olw'omukaga golu tata namugamba mama yagambye agenda mukyalo samugamba ngenda kola kojja nyinza musibula ate kojja nesimulaba ate nesanga omulimu bagugabye nkukuuma nainanga amagezi agakuuma omulimu kati mugamba mama agambye alina gyalaga nyinyuke ku saa mukaaga kakati nze ndowooza abayimbi bajja saawa mukaaga za misana era olwanyuka nga mpa ssente zange saasooka genda wa mama nasooka nziruka emisiini nga nkomawo enalokolomo genda okutuukawo nga tewali kiriwo nga nziruka nga nzirayo anyambuka ewaka kakati nga ngamba munne mutabani we omulala muganda wooli ankozesa wekimeeza bamitanga sentongo namugamba tugenda operekereko ngenda kulaba kojja wange bagenda kuyimba twajja tusananga nti abayimbi bayimba kiro twatuuka saawa nga bbiri saawa nga 12 netubeeraawo nga tebajja naye nali ndiawo nga kigaati yetuusi saawa nga bbiri yebaleese kati babuukamu batandika okuvaamu okugera ebyuma sipidisipidi kumbe kojja ye yalinga awayalinga naye nga mwali kanendaba mukyala kakumiriza oyo loozi nakanwaki nemugamba sibeta nonyabo yendi waliwo omwami gwembuza wamita kyali sisemakula yali naye akyawayalinga akati nendaba oyo namatovu oyo so alina tivi mwejazanyirako nga nantondo yeyayimba okwemanya nga yali muwala ebiseera ebyo nga yalanga abayimbi abagenda okuddako nemubuuza sibeta nonyabo kwejendi nambuza nemugazi ala kyali sisemakula nambuza simanya yegwe wabula egwe yabula konze nze nabula nze yabula etwatukayo wamwe twakolerayo tata nebagamba nti wamwana yabula bakunonja tebakulaba ajangu twale wakojawo jali atwaleyo kojja atakyawalinga byuma kojagamba nga mutabani we yabula wuno ngaasanyuka kundaba naye nga akyali bizi ngakalindako kati nga bantwala batwala tugende mugundi tutuule tugira tulaba endongo bana amaliriza bajja kukolaki nanyumirwa endongo nanyumirwa endongo kakati amubandaba nti nga ddaani mugole salambu ali akulaali bati akakumirizi bonna bonna ne bayimba ba Vincent Mwonge ba Sulaimani Mayanja abamulaba Sulaimani Mayanja bayimba oluyimba lwa siramu bannanga booluganda sala nanyumirwa ettaali awo neŋŋamba bino nga binyuma kakati kojja tumaliriza munnyonnyola w'embeera weba ebbanga lyona nabaye nga tamanyi wembeera bwe namunnyonnyola yangamba kali njakkeerawo yakutegeererawo bwomweyanjulira bwe namunnyonnyola anti eri baali bannoonya kati ate bwewamuleeta wanambuza era nangamba egwekiwe wakonziyinze nasanyuka na ntatofaayo kati omwana wange azaawuse nga kati netugenda nenzereka ojja ku makya ye yali amanyiwo yali yasunirayo dda endongo zino ez'omugundu ez'okumwenge nga yazisunirasunirayo dda yakonkona bukonkonyi ku mulyango kwenyini kyokka ekyanisinga okunnuma yagenda nokonkona nga ne maama amumanyi ngaamumanyi tulaga bulijjo omwana wamuwo kiri mwana wa mwanyi naze awo kojja nga nzijawo maama wange yasigala bubi bami agamba bambi kojja kwekujja kwekukutwala andi bwe yajja nangamba akamutwaleko akuzaye kasaana natete wa maama edekawo empe waliwo maama nga maama wange ayimba ne bamukabya kakati nga bandeeta nga bamama kojja nga jandete kawempe ewa maama oyo kati abandete wa maama nga agenda ye mukyalo ngaabeera busunju kakati ngaagambye maama oli nti enja nja kukolaki ajja kunziza kagendee alebe ku bamaama be ennaku nga bbiri agenda kunkomyawo kati bwe yantwala okulaba ku mamaama nga ennaku bbiri nendwawo nenda bamaama ekyavamu nebantwala maama omulala omuto kakati ekyanvamu maama nalwekyo ni muyimbi yali mu lutengo gyali abeera kakati kyavaamu ne bantwala ewa maama yennyini najjuma kakati gagenda okuntuusaayo nga maama baagula ekibanja bagenda kusenguka eddegeya bagenda kusenguka kuvaayo nedegeya nebweyogerere bagenda kusenguka kuvaayo baagula ekibanja ebukomero olaba ate bwemalawo ennaku bbiri ne maama ennaku nga ssatu ndooza wiiki yawera nebasenguka nebagenda ebukomero labwe bwengenderako ate emirimu egyange ifa nebagendera kutuuka eri nga byakuyingira mutala kutambula tukyasusula wala tutambula bigere kugenda kulima nebanziza mukyalo kibanga eyo obukomero nentandika okugenda tulima kukakana nga sitandisa okusimba emiwogo emiwogo tigirinze tegibaze ngate teryajja girya miramba buli omu alina emibisi ngaolina giwaata nojanika ku mayinja gabangayo mangi nyenjazi noyanika negikala nosa mu kutiya newetika notwala mukatale bukomero era ekyavamu nenga ti
ebukomero mukikuba wano tebatondawo mmere kiri busunju oyita nansana osunju bukomero bwotyo oludde ekibogakiwala nnyo okuvaairo simendozoyinza okuba nga nkaaga wansanvu simanyi nkaaga bwezityo kakati nentandika okuddira emiwogo emibisi nenjetikka nenjitwalalyebo nze natandikawo akatale kebukomero ako mukikuubo akemmere naye kati bwenyimirawo bayinza nokuntemerawo lwi nze natandika okulengerawo emirengo kuba olutalo lwali lwakaggwa ate abantu beeyo bakosebwa nnyo entalo nentandika okulenga emirengo bwegiti nga ntunda ekyavangamu nga ngenda okulaba nga giweddewo era nenkyanga ekomawo kalimogo wange saddamu kumusala nga ndaba bintawanya biri ebyokutwala mukatale gundi endebe ate bagula bajerega agira bwati amenyaamenya bwati yakaze bulungi gwamenyamenya gwasula eri kukikutiya ki agenda opima endebe nga ebintu byo tebikyakola ki tekyawera ekyavaamu nentandika okujirenga wali emiwogo gyange akati ekyavaamu nenga naye kimbonyabonya kiki nengamba njala kuddayo kwewakojja kuyimba nzire okuyimba kati soka oleke kati olusalawo okuyimba nga ekinyegenyege kyankwata dda naye nga siraba sasooka kulaba abo ekinyegenyege kyankwata olwo nasooka okulaba ku bamukaabya nga bazze kasanda lwe nasooka n'okulaba ku balubu nga ndaba eggi eryaka eggi lyaka naye nsooka ndoba kakali bamukaabya bajja ewaffe eyo okuyimba twalina omuwala nga tumuyita jjajja naye nga muwala muto nga jjajja tugamba ye muganda wange kakati nabamuyita nanteza soka tyali awo egambwa eyasooka otuyingiza mu ndonga ezo ezabamukaabya lwe bajja ne basengendo basensuwa baani era we nasangaga okulaba nga mukaabya nga bigambo bikulu nnyo bigambo bikulu nnyo ekyokuyimba nekintikka bino ebirala byajja bimbuzaabuza bubuzaabuza nebijja nga bimbuzaabuza kati ekyavaamu nenga ti kakati nga kangene nonye kkojja kojja nga nvaayo nga nzira nga mugamba kojja njagala kuntwala mu ndongo nagamba nobisobola kati ebiseera ebyo mwaka gwa 88 kyoka saaka muntu azagira ku linnya lyange mpulira bubi okulyonoona omwaka gwa 88 nenyingira ebintu nze ebyo nga ndi mwana ebidongo kakati njogera bulahajali awo era 14 ebintu byange byali bya sipiidi akati yali tenasukka mu 14 ndowooza kakati nga ntandika okuyita halo tulira eddoboozi lyogerera mukibokisi konze banakino nga kitufu bakola ekibiina kojja ava muntebe gita singaazi begatta nabyoyamirisa engendo bakola ekibiina bakiyita serubwatuka gita singaazi ekawempe kunnya awo waketufalaawo naye waliwo kigulowaze kiri awo awo kiriko print simanya biki ebyo bya luzungu sibitegeera waliwo nekisansa kakati awo twakoleranga practice ntandikiriza okuyiga obyo ebidongo kyavamu nga bateeka nga tutandika kulumba so nga tulumba so bwetwalumbanga nga nzigo basookawo nga nyimba endongo nagiyigira ennaku ssatu nze kojja naginjigiriza entandika ogisona mpola nga tetuuka bulungi naye nga bwe bateekamu bino ebidongo ebirala nga endongo enyuma egita kakati nga batuyimba natandika kuyimba awo saddiriaoluyimba byani nga nayiyo enyimba zange era nendongo nagiyigira ku nyimba zange tetwavuddeyo nokuva ekasaana mu9 oba meka sinawulira mukuwandika kayimbaate nga wagamba biva ku munga akato anti kati bwenatuuka ensonga lwakiraba nti okuyimba sakutese mu nnimiro era kati okuyimba nkutadde wano katandise okuwandika oluyimba lwange era neŋamba kojja njigiriza nkubiramu nyimba kuyimbiremu kojja nankubiramu endongo nagamba yeyina kugenda bweti nga nze bwe nyimba natandikira ku nyimba zange siyimbanga kuluyimba lwa muntu sani kuyimba z'abantu bakayitanga ekitibwa ekigambo ky'obukyafu ekigambo ky'obukyafu kimpisa bubi naluyimba nzijukira nalitandisakeyonyanfunye nengatto gye bayita daloni tomanyi bwe twali tugenda nga bantwale wamaama twagula engatto daloni kakati nga eno wansi erina obunnya obundi obufumita nga bwolinnyawo busigala bufumiseewo wano wakati nga bolabezeneza bemipiira kati wano wakati nga waliwo enduke ngaomukeeka naye nga yasanda kuliko nakasiba sisagirwako ne stokisi nsise ziri eno waggulu emyufu waliwo ngeno gyenalabyemukenzo nga yakava ecote divoire yablack sinamulaba ziri daloni naawe zaali zamasanda nayo yamasanda titumanyi y nabesemanyi bakoze engatto negundi nebaana abanankani batuyambyeko abanigina nigina bazitekamu nadala ezabakazi basobole okuyitako nga totegedde nti nigina kakati awo bwemaliriza
ntandike kube enongo ntandike okuyimba ntandise okwenjera abantu bakwaniriza kusho wana kusoka bampanga ku sente era sente zebasoka okunfuwa zaali 15 ekasangati kiyinza kwerabira ekasangati zebasoka okunfuira ku sente kati ate mubanga tono kojja ate nafa kojja bwe yafa abanji ne ganzibwamu nenjira ya ebisonjo nenjira eriwo emabanga ebikomero ebikomero navayo nalekayo mama tewamusibula mama nali namusibula nagenda wakojja kuyimba kati kojja bwe yafa saddayo eriwa mama ebikomero nasigala kuwano ewabakojja ewabazi bamuziika emabanga mubusiraawo kyamira wamika wali kulwa ebisonjo kakati era mama wange weyebase kakati awo nasigala ntandika okubeerawo obwongo bwali bulala nnyo ngate bwasuka bwadda nakubirala simanyi nekyaŋŋana kuddaosanga sega nekomerawo nandibadde osanga nafuna ate emirimu gyange emirala nenfuna bwenkiyunga naye ngaera mmanyi beri bateka okuba babikola kiba emirimu gyaggwaasana kugumira bulungi kati ate nembivaamu ekyavaamu netugenda tutandika nenfuna mama wange oyo nalweiso abeera mabanga eyo nalongo manya ababeera mu lutenga eyo nanoonyeza ekibiina kati nenenda gundi nafuna omukwano gwe bamwita sekabembe kabina sekabembe nebantwala nansabira mu makula gita singaagi kati bweyansabira mumakula yansabira makula gita singaagi nebantwala eyo makula gita singaagi eyo yali ya kafe ya gundi ya Bernard Gonza. Bernard Gonza oyo yayimba dda ku mirembe gy'abafirigo ndowooza enkadde yayimba enseeno madaala kambawulire abalala balinnya abalala baka ezo eziyimba weyayimba nakola ekibiina weyakola ekibiina kye ekyo ekyamakola gita singaazi ne batutwala eyo kakati tutandika okuyimbiramu era ekibiina twali tugenda maaso tukyagenda maaso ne kafe eno webamuleetera era kafeero yansanga eyo gwe wamentoringa kafeero era bwe yansanga eyo nenfuka mukwano gwe yali yayimba ddeba naye atandikira awo yali teyayimba dde naye nga ye sita mani waliwo abantu abajja nemikisa gyabe jovana nsagala muntu okulemesa muntu omukisa gwe nze mwekwatako bwekwase nange mulieko kakati bweyajja kati nga kafeero watandika okuyimba ngaasambulamabangaenduulu zonna kubasanyuka buli wamaliriza okuyimba enduulu n'obugalo kati nga siwewatandika okuyimba abaganda bannange ekyala mubayambenga mubawa emirimu beyagalekeera bagejje tebanyeganga nga bona bafuluma bagenda okufuka bagenda emmanja bagenda okunywa sigala nga bayimirire ebweru tebalina kyebakola nga bayimiridde bwe bati banywa sigala waabwe ate nga nze njeri manyi kyembakola manyi kyembakola kyakabi kumba eri kabuyonjo ziri bize nze nyimba nzenziretera okuba busy nze nakolanga intervie nga bantu bafuluma nga tandika okuyima nga bafuluma nga bagenda nga bagwamu genda okulaba nekubiriza okuyima nga bantu bonaabantu baweddemu kunze tewali nabanfuuwa bwe maliriza okuyimba ngati njagala mpirene maliriza okuyimba mpite baka stage ngende eri mu maaso nabo baliwo abanaŋŋamba nti okikoze tewali nomu yaŋŋambanga abamu nabayitangako nga bagamba simanyi ako kamaze simanyi ako kamaze okuyimba akali ku stage nga baga ndikamaze tugende tuleatwa abayimbi abatulese tebatuleeterabo obuntu gundi gundi obuamaanyi negagala okunzigwa nama nkoze ntiolwomukamaweyakuwa omulimu tebabifangako nnyo kubanga engeri gyeni nti abantu era baali tebasasula baali nga basasula naye nga bandaba kubanga ateye egonza yagamba omwana ono ajja kuyimba omwana ono ajja kuyimba teyetaga kukonya kitone kye ekirabanga mangu ngandimue ekitone ekyokuyimba nagamba yandi akuwandikira ko nze neyiiza nagamba ono agenda kuba wa mugaso mu maaso mumuveeko muleke ayimbe abayimba yayinanga ekigambo kyavumanga simanya sabu standard biki ebyo muleke mwagalatuyina kubafuna ina emijiji emipya kakati nga nenkya bwent tuddayo twakolanga lwakutano lwa mukaga ne sandi wetwamalirizanga nga tuddayo kabataddayo nga bampayogayo ku sente godi yalinga maneja w'ekibiina ekyo nga bampangayo ku sente bampangayo ku sente ekyavaamu nebatuuka ekiseera okusalako abakozi kati kafeero nga bamaze okufulumya teepu eyamuvubuka munnange etunze musomesa yasooka okufulumya musomesa kaweesa eyima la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  olimba sitaani atwefunziza ngaoli mulimu ne sauda lubalala kabiriti banga naye gyali eyo ejembo gyali eyo ekyaggwe akyali mulamu musomesa kaweesa yafa nekyakabembe yandwalayo naye yafa
ne gonza na nyinyi kibina yafa ne kafere yansa iba ne gwenga tofa mukama katonda oyo bali kunkuma munange yandine ekibuzo munange sisina ansa yacho katonda yamanyi ya chakola chi ya chankuma abera kugola ba basinga bafodda mabere ne abera gosaga twalanga nyonyonge ekikulu abachara kyabatwalanga nyonyonge tebakuchanga ekikulu kyabinenze chiste omwenge kuno gunzi gunyamba nye ebintu ebimu tudema bega wa ma kwanga ndanyika katolo ya kuigiriza omwenge tonsokola bigambo kakasi obi yes ngakafera ali akbolimba eh mvubuka munnange ah kafera lwatu nafukire omukwano gwe kubanga nze kana kavulenza kali akanko kutumo omubisi ne kabalagala bino byo butunda bya mwete byali webiri we nakulino musimaye ngendezo munana simaye te soda Nisoda na mula banga nenga noko mungulira mba mnumwa wani pato lwatano lwange wachi nenga ndo irira mu mpota ne ibirala kwa soda ebisele bya linga kula 5 na 5 takati ngata kafira mfula mkwano gwe ngatuke na mabara nga buli otukole gulu nga mpelekera awo nato nywa nakabisi na kama ah ah mama oyagutunda ngate wagunya ah ah wati mama yatunanga walaji nakati yesu mukomba ko ya kulema yanema ne baba ono kubateka musukali simanya byandi esisobise wala ukachitambulia mwaka oka walaji sisobola kumunywa waini tomunywa onywa waini mbulala ne wala jimulala wala jikanga la asibogoba mafuta petroli lindako kakati lindako kati umule okay yes tuchagira maso please don't go away. Alright, thank you so much for keeping it NTV. Tusambia sambia ko emboze ntubeko. Neto like tusembu. Dola tuli mu music. Tutandi some music awa. Okay. Mukuru Job Paul Kafero. Akutwala. Fora mukwano gwe. Akutwala mubala. Kafero no yonze naberanga naye. Katana vozi tanazala mwana no munsi. Nembera nenga tanna wasa mukazi na munsi. Nembera nenga tanna kuba luyimba lu na munsi. Nembera nenga tanna kola linya lu na munsi. Atuli maganja awo. Iranzi yandika yonzi nafuka na sigara yonga mfusimu. Nga musula mwena? Atumusimutuzi. Grupi ya fiwa ya sinzi iranga. Okuva okutawa mbrogenda okupone egwanga. Akati kafiru antutuwa la mbala. Akati angamba jamu pide kereko. Ngata yoga ya nyuna bantu wabu. Ngambozi ye ntono. Yohai baba yoga nga yoga. Yoga lako nanga. Tibi ya mpola mpoli ilasi ya ulikasira. Ngatutuwa la wali. Ngatutuwa la. Ngamwele kereko. Atubuza wabu atunda kutuengi. To mwenge tonto nga tisabira sala bako wanyola jinze bino bya wale jibye yabiga ndoza nga twaya ukananga maze kwatagana nabantu balala akati nga tugenda nga akula tonto omukulu nga anywa kati nga nze tuna bwenti nga buzo omukazi tena yono cho mugama mtu wa tena chenza kumwa yanywe ko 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 chanyo oba munana abi bo biwe bitulio ibiwo mira kati awalo nakati waliwo tonto achali omuto awomerira tena bakutubita naba kukula namuka mwa anywe ko kati nga abireta bwa yitinga mugamba ngata ayinywa nendo kunywa ako ngachikuru ya bichi alimo ichiwomerira atenge wafe ba twabanga tuyisomwe bajaji abanga yisomwe ngi nganga mpulira guli ngako ogwa ombisho ogwa suzeo ngangunywa echa vanga munga ngena mpomerira echadako nga tulugulo musanga omukuru gokka nga mugamba babinywa kale bambe male ba malega mpanywe ko jira kombe ngenda manyira olonji ichiwomereza chizalenge ngunanje mena njigirirwa na tuko kujirirwa ne ngutandikira ddala ne kafero bwe yakubira ennyimba nezimala okuvubuka munnange tepo neetabuka nako egundi kati ndowooza manager wa group oyo god naalabanga abamemba bangi nga tebakyetaagisa ngaafunye ndowooza kwafunire ki ensimbi ne bakendeza ku bakozi nange nengendera mu kikole kweta ekyo ngato kubiye wadde ka hiti naka chiwe wobonye boyi mbonye ka hali ichafu nawe yadde bona vao ne mvayo ninge rese ka bibi ne bantu ala mu chibine chira wa mze Benard Nsubuga yi ka ferote yakusubwa nyo yansuba ne ngati wali chachikola ne at least yakuyigiriza omwenge yanjigiriza omwenge awo ngo kuguse awo iranga ninga ya tonto nga gonyonga bia sina sente za bia lewe na dangi na tani tunafuna kusende zinyo kuchipea bia ninge chipea bia paka kati akati ninyenda ne waseka bembe manya wa mzee Benard Nsubuga katwali tuyi mtwali wa vubuka basatu bo bulenzi obutetu gere tufuka no bulenzi va mbyo bwana
tutandikiriza okufuka obulenzi twalinze Kiweewa n'omulala bamita nga Kalema Lawrence bambi yafa yali abeera Buwambo n'omulala nga bamita Kiseka Robert naye yafa yali abeera Sayidizeewa mu Kalajja eyo kakati nga Kiseka akwata endongo ya rhythm nga nkwata endongo ya bass nga Kalema akwata microphone nga tuwanyisa bwe tuti nga tukuba endongo ngeramuzeyi Benard Nsubuga alanga mujje mulabe bulwadde lino n'obukadogo bwayo okukuba endongo okufa obufi ng'abantu kuba endongo emisana nga tetunazimala kikaali nga tubiteekawo emisana tusooka tuzikwata ho nezing'aŋŋala nezing'aŋŋala abantu nebagamba lazima kwegamba abana bakugoba olw'okuba ku stage tewakolanga bulungi abantu tebakwagala bakwongera amaanyi bampa amaanyi kubana tukaokuyimba abantu nebatandika okukiseera nembuuza lwaki nze bwe nyimba bafuna akadde ogenda mbiyigo lwaki abanywa sigala bwe batuka okugenda nentandika okukyusa enyimba nemanya nti kitegeeza byenyimba si birungi nentandika okuyiya nenjyayo olumba lweddalu tusebasebo njogera ebijja binuma ezena bino olwala era bingeeta ne kati nentandika okuyimba we nagenda okulaba nga abantu bagenda hey era bwenamaliriza nenda banga basanyuse nnyo oluyimba lwenalugenda odumalako nebakuwa amaanyi nowaga kitegeeza bwenyimba ebyemirembe tebanyumirwa kati bwenyimba bino ebyeddalu ebalina okunyumirwa era okuva olwo nendaya kuyiyaza ddalu ekyo ekirungi kyokwewandiikira endaya kuyiya enyimba ezakabenje ezaddaluzaddalu paka kati era zezimba ezaawe tobula abantu bantunuli abanda banga kati oni nze mutambula mukuba obansekerera oba nfaanana nti esimanyi kugenda kulanga baseka kakati nzijidde ku boda olwajjamu oli omuyitirivu ennyo nentuse ku ddwaliro wali eryemulago oyo owawakyala yaaaaaaonzi bannange abantu banda babanga katuni naye mwebale kunjagala neyanjiza neyanze kuba nzaani gwe bagobanga kakati mukaabya batuuka bajja okuyimba egindi eggombe bajja okuyimba ekibibi kati ate ffe tuli mundakaawo katono kakati nga bajja ngaba byuma byebyagaana oba bisa ebyagaana tebakola kuolwo twasulanga mu community ddaabantu bakuŋŋaanye tebayimba kati kyo bava bawulire endongo evuga nebabuuza ti tugatuulire endongo evuga eyo tewaliwo obudongodongo obuli eyo emmanga kakati bano bagamba mukifo kyokwebaka bamukaabye tugendetugendeko mubudongodongo tubulabika obuli eyo kati nabantu awo nebekuŋŋanya mpolampola kyatuyamba kuba bajja n'abantu abasasula baali bangi endongo eyammwe efudde ka tugendeko gyetusanzeewo naye akajjula kakaali nga tukwata ndongo nga tusinsimula endongo aba mukaabi abegindi bajjanga kutufuwa tetubamanyi nga bajja otufuwa sente bajja otufuwa sente ngaamba kati mukaabi namulabakanga nio siye mukaabya babavuddewa tetumanyi gye bavudde mukaabi okuva olwo basanyuka nebaddayo nagamba mama wange kubanga mwange oyo yayimbanga naye namugamba njagala oleeta obwana buli bwenasanze eri tubuleete mu piikingi kati piking fesitpiking gitarist piking fesita kandi uganda gita singers kibiina kyabayimbi kyabeerangaawo gundi ku room studio wali yamaha otwasinziranga wakasajja and sans porium kati yadda eri gundi kavume mukasa lodi kakati awo nga kibiina kye kyamwami kasajja nemukaabya naye mukozi bonna balinga bakozi ebiseera ebyo kakati nga tujja mukaabya akubye kayanda kayanda oli otya musowani yange kati nga tujja bwetwajja mukaabya atumya maama genda olwaleeta obwana buli obwana buleeta obwana buleeta obwana bwembuleeta mwana maama nga jagamba mukaabya abayita mujje mutandika okuyimbira mu piikingi sirigantugenapikingi kuyimbira kampala bakatonanga njagala nganzija ewala mukaabi wanze bankuba olwisinza kukwatawomusizaamu amaaso nkola entuufu nbasomwadde sente naye siyinza kukwatawo bwe nti ngaomuntu ategeera manye abaganda bagamba atajjukira ebyadda tagaba kakati mukaabi bwatuyita nga tujja nga tandika kuyimba mu piikingi enyimba zange akanaliyadda nenungi nebali abalenzi nga nbatandika okuyimba enyimba endala bali bannange nga tutandika okuba endonga endonga etandika okunyuma ate no yabeeyi sya tubeera namumotoka yamunda ya baasi tutambulira mubaasi eri tubadde tutambulira ku pikapu ku bufaliso waggulu netudda waggulu endonga egize naye
kachaka kusiwa ebyensimbi owange nze bwentyo kiri nze manyi wembeera simanyi kubeera obwentyo ngeki bajje ngaluzamanyibazitambula akati nkabi atuise tutandise okuyimba mu peaking mbaako n'oluyimba lwange lwenyimba mdeeta ebigambo biri ebya njiyo oluyimba mu bigambo biri byenabonaaboneraeka ebyemabega ebyasooka ndyoke mbule oluyimba lwe baluyitanga mbuuza abazadde kakati nga nduyimba nga lwanaku nga lwefaananyiza nga bano olwaolaba waye nga mpanga zinsanzi kati nga baluzanya maama wange nga luzanya nga baluzanya nga bana batandika okuluzanya nga bwetuluyimba ku siteji naye nga abantu bampa ssente kakatiolwatambulanga sijjukira lwabanga mbuuza abazadde kanga mbuuza lwaki mbonyabonya abaana kati nga nze ndi mwana muto kati naye nga nyera katembo wange bukundi nga ntambula n'ekikapu n'ebipala ebiyulisa era nga ngerageranya nga bwenabeeranga ntambula n'ekikapu kyange kati nga ngaoli bwaleeta sindi namugamba balinebalire ddala maama osinze bali ababasinga kumbonyabonya awo wonna bonna ebazanga nabasituka nga baleeta sindi nga nteeka mu kikapu kiwanvu bwe kinene bwe kiti atekyajjulanga naye nga kyabanga kinene ngate kiddugala kakati nga nkizanyisa ku show kakati ate bano bajjukira bamukabya bayimbiranga mu Kampala nga balina abantu abobuvunanyizibwa abanankani bano ab'emisana aba shows ez'emisana kati lumu tuyimbira mu sharingi holawo esambya kati kasajja mukabya nteekayo mu bubba teyagala kasajja amanyi kati kirabika ndooza ayina engeri gyeyafunangayo sente ez'enjawulo ku baana abapya baba bakoze eki baleese kati akasente ako mukabya yayambangayo omutwalo ogumu ebbiri akanaana bwentyo nga tubanga tunyuse kati kasajja agenda okujja mumami kasajja fesito kasajja agenda okujja ensambya ku sharingi bwe yajja teyajja no baka stage kulaba abayimbi kumulaba bwe yajja yadda mu audiensi ng'atuula ng'asirika so ng'etandika yamisana tuku oluyimba lw'eggwanga bwe lwaggwa nga nze nsookawo kati bwe nasookawo bwe nti abantu baabanga bajjudde dda era betekiso eyo yamalawo soza emisana wano kakati abantu babanga yaletegwebisaawe abantu balinga batudde nga bajjudde dda nga tugenda kuyimba kati ensambya tuyimbayo emisana ate kino tugenda obawalala bwetutabimanga st patrick kisintale ekyono tugenda ewalala ensambya guni kansanga paris hall netugenda ewalala akwata empola kawala ekyo netugenda ewalala kakati abantu bajja nentandika okuyimba abantu bonna ne basituka mu ntebe akekinaku ne bakazanya nenkayimba abantu bonna ne basituka mu ntebe entebe nesigala nga nkalu nga balinga nga baleeta ebirawo akati mwami kasajja andabya akati teyanyega kigango ngamanfudde kasajja abaddemu batwamitanga fk abaddemu bagenda kungoba bagenda kungobya mukabya abagenda mugamba obwana bubu ate nga mugoera ki ngaabantu banyumiddwa anti simanyi simanyi obaye mukamhasiriyo ndiyo bwabubba kati kasajja pulogulaamu yagikola evawo ku studio awo ngankole kubanga duka nga batundawo tape zabayimbi era gye balina okuyimbirako kati ate kati omukabya atuteekawo wano ngaffe abasookaawo kakati batumaliriza bamukabya mukasajja olwaddako wiiki eyaddako bwe yakola pulogulaamu nze gwe yasoosaawo bagenda okuleeta pulogulaamu ngaerinnya lyange kweriri ekyo kiwedde nenkuba nabulatti nenkuba n'akalolulu singa nali nali ngunywako olundoza naninywedde ndebe nsakitwalanyo mumaaso nenkivaako ebyokunywa ku bbi ate bikomyewo wano mukyenda mukaaga nga tuli mukase music recorders kakati webagenda anvaako kozibaddeki kasajja nakusiima kasajja bweyansiima natandika okutega ku program kati awo nentandika okuyimba nga sikyetya akuba ekyanuma onsendeza wamwami kasajja zalinga za musaala gwa mwezi ate jugera luli butonyuka nga mukabya nga mpayo omutwalo naye wano banti bakufuuwanga yakuteeka mu bantu abafuuwa sente eziwera oluyimba lwange oluyimba lwange naye nga nfuna sente nga buli kizibu nyo ogenda ku siteji nenyimba nesifunayo nazanyanga nnyo katembawo ku siteji akabya abakazi balala bajja bakaba bafeesa nenga baleeta sente nga nze nfunamu kakati
mukaje tutandika okuzanya kayanda ntandika okuzanya kayanda nze nasawo wakayanda ababonya abonya bamitanga Godfrey Muwaya so Muwaya yayimba nga tabanga agabe ekiwoova tobanga yagadde kikyo naye yafa kakati nga Muwaya batawanya katiga byakayanda nga ntandika okubiyigaembizanyaire mukaje natandika okubizanya nti o kayanda nga nkuyo gwaliro gatonda bimu ku baganda banje bano omugole yalazeewa olina oluganda kukayibanda mufaanaganyemu noyogedde nga ye anti kyegambye nazanya nayiga okuzanya kayanda biri kayanda mulundi kayibanda mulundi kakati boogera bwe batyo natambula ddi mumaleke ensimulira abantu baboogera balabamulozatebali mu uganda yebali aboogere batyo nganze antandika okuzanya kayanda naye kayanda yali anzisiza Muwaya Muwaya yali anzise yali anzise nalwala no nenkomayo nagamba mama wange nali ŋŋanya okuddamu okutta omuntu w'omukaaga naye omwana we yagenda okuba w'omukaaga Godfrey Muwaya owange anti nze bwe nalwala nentwalibwa emulaga eyo obulwadde nga abasawo bagamba tebalulaba nga bagamba mama omwana we omutuusizeko enzijanjaba ffe tetulaba bulwadde tumugyeko omusaayi tumugyeko buli kimu olwo ki ekikuluma olumbe gasenala bye nnunyonnyola nga nfabirala bintu bintugambamu ejjovu nkola ntya batutemulago simanya bayeje enaku zino kati balina zebayita simanya situles simanya bisi ebyo naye nga luli tebabyogera tebabyogerako naye nga kituufu olumbe lwali luddugavu kakati bagenda okubuuza Muwaya najja nagamba maama kenyini namuganda nali ŋŋanya okuddamu okutta omuntu ow'omukaaga naye omwana wogwe ŋŋenda okutta abeera ow'omukaaga kuzanyira kayanda neŋŋamba waye kayanda tagenda kunzisa ntandika ate mukabi aŋŋamba naawe ebintu ebisinga yesu kakati yesu aba akulaba zanyezanya nange nenkaza enyimba zange mukaya ekituufu twakola ebbanga tonotono nava mukibiina nakuŋŋanya abantu be nebagenda nakola ekibiina kye kibaita talent african singers kakati teyakutwala teyantwala lwaki simanyi naye alika mukabi oyoalika yantunde wakasajja lwakuba kyama kye tasobola kukyogera naye alika yandyamu sente kakati ate kasajja tabakkiriza kugenda basayininga simanyi life member manya bisi bintu byabe nga balina emisango so mwami katenda oyo owa Ebonies yabanga looya wa mwami kasajja ebiseera ebyo nga buli kaseera kuya bagamba tugenda wa mwami katende tugenda wa mwami katende kakati nga mukabi akuvaawo ng'agenda bwe yagenda ngabandeka mukibiina bwomu mukibiina nno nga siri mwangu nga ndi sita nange nfuuse sita naye kaseera fulumya luyimba nolwo nenga kutepu nga toyina nenga kustage nga nabantu okundabako endulu nengalo nga nkolera ddala nyonyo nga lwaki tofulumya ebintu byonna mbikola nti kasajja tuka kufulumya kati mukabi agenda okuvaawo toyina sente tebyali bya sente ebiseera ebyo tebyali byakwerabirira okoze erinnya olimba abantu balwagala nga lwaki tolikoda kati ate nno sina lwe nalikodinga bwe nalulikodinga olwo netufulumya tepu abe waka bwe bagigula bokka teyatunda newunya yeyampisanga sente ku stage bafulumya ebokisi emu zetwagulako abewaffe nozabooluganda bakona bemikwano zebagula nezigwawo tebaddamu kuzikuba tezaddamu oba yali tayagala abantu abalala bakumanyi ate eseeyo kasajja hk yagifulumya kati kagundi agenda mukabya bwandekawo tuyimba byakayanda nga bikaddiwa tuyakayanda party 2 party 3 biki biki ekyavamu nemukulu naye neyeyimbiramu simanya revenue asolid efuuse revenue nga revenue yakajja ekyavamu nga naye tetukyalina gurupu tekyalina ki luyimba luleeta bantu ekituufu nga piking eweddemu ekyavamu nekuba oluyimba awo nalukwata nagamba fk naga naye omwana yalina oluyimba olulungi nengenda nenduyimba kasajja najja nalulaba nga ntukuba bateesi baro nenkuba stage nasanyuka nagamba ekyavamu nampita nagenda mustudio kwata abateesi balo lugendalutya nti abateesi balo kati benzize okusajja mbuleko wenywa amazzi kuba mbagambye mutulemeza nnyo fe abato mu myaka ate nga nemubakulaosanga emiranga mwezi olwokulaba alingiza obugagga nemwagala omutto olwokuba abasinga mwabateesi musembere no simulule ebyanga watali kusaaga ze bampe nenkumisa oggole ku lwazi olwaleero webbangazi n'amaganda
nakatisha limba bantu baluagala nyera kati yengeri yenagudawo mukutu gwangu YouTube nyera kutani kuziku ata video nzifulumye toina yo music video ni yera dishwe wa jiziri zakashe nyiba jiziri yewe oina zizo ku stage nyina waruwe enkadda bantu zebayagala muzi mutala bakuru oina nanta bataba ah tetulabira ku nanta baye kauli kasero mtu ayiye era ino ye video yao ya manjo ina kadi alwa nanta oina nenda wali akameme twali akameme wali eshedaludalu wali ogundi okuze wali empale egwa wali akabimbi wali olukanyala sokoleke okuze wali oluyimbira gundi okuze ne banjike nyine wagata mu mukabi atengo manyi mukabi ayita ate mukabi asibu sajja twa mwese bako bwesi bi mimba wali ku muntu mulala ne lwa kuba munanga wali era ba mwese bako nga bwesi bi okuzine eri yange simanyi bintu byange nali nyima muntu mulala nyi twali tunyimye mbo zangu atutudda mukosta najja na ngamba nganta mid najja na ngamba gwe nembali labaka abaye musalewo batugenda batugenda nangamba ah na usirika ko uri musaje mukuru niwe fura nyuma nemugamba yesi ndi mukuru nesi kwengana tata uya ngamba yakuzala nkaga mumwenda zindi wansanvu mukakati siza kukola ki kwengana nene baje katonda kuba nangamba to engumi nekwe engumi te yakola nje sirwana ngene kola ngatanisa niso kunyoka nangandi nechi te nera gundi we uri wankaga mumwenda nenjogere nenjogere fika nera chitegeza ndi gundi gwe okuze omukuru kati nenjere nenadde wali nendoza ntwa cha anjize mu bantu nimpandike kigambo gundi okuze ngamba kale kati uri dalikira na mukuba ndi dalikira luimba kati mukaya amwese wako wesi msaje kati wano kuchyo mwenge boya ukana ne kafero gukendera kada te cheche gukuzamu stress asisi stress sanyu atewe nagudamu kwaisemi nagudamu chenda mu mukaga jukire libi ayi achinana mu mwenda kati no chenda mu mukaga we nagudira mwawo sente zikuwaga sente zali zitandiso kushia nasende zitandiso kujanga chichenyu kati abo babishiga mbate chaga mu mva mu picking wali kakati mu picking oba mu furu myoru yimba lutunda ichava muna inanga kangene kole chibina olimba alufumi olimu piki wabate sibaru o recording abantu baluwagade baluwagade ichu era lobimba langulwa manyi senseno nakati bwenu nakati nesawa yalo nchalu imba era lobimba lonsunira kendo nga abantu baluwagale nyu nekati wakati ku farida ibyo bigenda ndi jajao ejaja mchara ndabo tanso kunzimula ndi mchara kati ibyo bigenda kumansa rumosa nga abantu kugami tugenda kukola nandi kugambye kondi jangu tuli wano babo okumpimpi nojola bakoshoya okutola bagambo enkola waito genda kubera ku kinkadde kyali kigenda kubera wana simanyi shenda chulira zitaba nangamba ko shira ete gola weka godda ko simanyi simanyi munaye kakati mutwa bwena fulma ne informia kaya gondi tepu ne tunda ne mva ne toka mu kibina ne ngamba abantu mona bakoze bibina nje sina kola sende zimpita ko ne njagala ngene nkole kibina ho ngena nsanga iyo muliro wa bibina ne mukwetongola ne binnemerera wakola kibina ne bakiyita nga ruwangu la jita singers ngenda iyo ne chikola ne binnemwa kanali ndi awo mukaka kwa chena mukaka kasai guni na mpita kase niko amira nga katoseka mwami kasai jawa musibulango gena ari musibulira chi tamusi atoga otoroka ko anyway wajianga buwalaba era no fulumanga buwalaba uriya kandi yagenda kusikira olwe chikutwala kaimba kakuteyo yimba lukuteyo ngenda kufuna nangi fune kusinde bachiwanu kafina bakoze bibina bonna bonna ba mkungu bakoze bibina kati checha gana luwangula zijeta singa zokula kakati ndali kana tonde basiri mufuzi nakimanya ngandi ngamaze kutegera bulungi omusajjo womukisa ninsho kuba no mukisa nenga chinzo kubanga na tonde management shirala atendoza ne cha pisiri eno nacho chine chinta wabyanta uchanta wanya katika se na jampita ngandi mu masaka chamalawo myaka emeka chimina bwe chiba chamalawo chine ne chamalawo myezi ngena ni chinema akati kasaje kase na mpita ne ngandi ndoza mulina asekera muchikonde yo sanga munale bakwa sina bwe yachogera ne yanzo kupanga yamanya ya akolo achi chinema ibintu byingi bibisere byo ibintu byo akoyo batebyali bya muzenyo ngo bato toina manyi bulungi si changu chakola si cha kubeza ho mulimu kakati kazi gundi kasebo yampita katose kandi ali mu parking kadde walwampita najja tutese tukugatte aba agataba yimi tukole bazira jita singaje baba wajulira ko ne tete ko baba wajulira bazira kakati bwe tumaliriza tukola bazira jita singaje
tutandika nze naleta kulabu oyo simanya kulabu manya kulabu collaboration nze nabireeta wano nakuba nze teweraga eseeraga nebyo nze nabireeta kubanga nze omuntu omu twakuba oluyimba lumu abantu 12 oluyimba olwo abantu 12 nga baluyita ani muddu ku muntu munne era n'olwaleero tuzze tubalumbe mwabawuliriza ebigambo okuva mu kasajja tusimbuse twolesa ebitonde wamaji tayabazireekankanya amayumba enedigiza n'omukadde zereero byenziza nabyo oluyimba baluyitangaani muddu ku muntu munne netwamaliriza era netwongera nenyongera oluyimba olulala ngoyimba paati yo nomulala najja mpaka 12 baweddeoluyimba lwali lwaddakika mmeka ate nomunnange si nyingi nnyo olwasooka lwali mu ddakika 12 olwaddako netugamba tulina okusazaamu ozikendeeza munange olaba kakati fobuli twakubanga teepu so si bino ebya cd era kati mwe mutuyimbisa bubi olw'ensonga katokyasobola nagambako bantu mwasuze mutya aa olina kujja buzi bana nziza kulya mmere biki kyobaolabanga mwabalina ebbanja eryokuwasa mujje embeetaagamu kubanga toyinza gamba nti bana mwasuze mutya nensonga endese abagenda okuwasa musembera aa obudde tewaba katonomana nduyimba ngate ebimukadde n'obisalamu kadde eddakiika olw'ensonga obugundiza mwe mwagala mutuyimbisa bubi bannaate nomuntu aluwuliriza okuvaenokuberaka ye oluyimba wega teruggwako ngenda namulembe nze sisola kusigalirasisobola kusigalira ensobo ekyusa amaaso okyusa envubu bwe kiba kyetagisa kuyimba raga muba ojamukuba namukuba dda ate kikyenetagisa twayimba newigowigo neka million nekubaraga netuyimba negundi nebatwins oba oliawo nga akasimu kajja yapita kubanga kase yalinga mugundi waffe awe manya gundi sipapa twabinene sipapa awo nga sipapa entertainment newakase wavaayo nogyewasipapa kyenyini ewakase twakuba enyimba ezo wetwazikuba mazira gita singazi netuga ekiseera nekolaki nevaawo kati bwe yavaawo lwaki teziwanga gurupu sinyangu omanye gatta abantu bano sikyangu abamu babireka lwa busungu balabaweka biki kakati bwe navaamu nenkwata ekkubo nengenda nga nvudde mukase nenkola egurupu nenziramu nenfuna omugagga nenkola egurupu yange nga bagiyita caro production era obizeemu nembiddamu atetwaliwo omwami bwe twali tugattagatta amanya ngaomu ye kakooza omulala nga ye ronaldi manya nga omulala kasiyandirabidde naye nga omulala ye ronaldi nembagamba nno kati mukole bwe muti nze saagala amanya gamu linnya lyange kubanga nze nimuyimbi nebwema nvuddemu gurupu nina okusigala nga mukolaki gurupu etambula lagujjako erinnya ka ne a naawe ogjeko r ne o mukole caro production kakati nebakola ekyo nentandika okuba endongo ate nayimbira meka nenfuna eggaali ekozeeko nenfuna omukyala wangewagamba yagala kumalayo tojja kumalayo olwaleero muzukulu jajja agambye tugende tuwummulemu tukyagenda mumaaso Gerald Kiweewa tukomawo n'ekitundu kyaffe ekisembayo hopefully tujja kuba tumazeeyo please don't go away. Yes, okubya abateesi balwo egaali ekozeeko wagijja kuki egaali ekozeeko nempaana mukyala wange asookaitasookaowokubiri lwensonga bambonyabonya abakyala asooka yambonyabonya naye nga namukuuma emyaka 10 ekyavaamu ebyaffe byaffe bya munju ebyo tebijjakonayenfuna omukyala wange omulala nga gaali ekozeeko bwe namufuna yayina omwana we yayina omwana we ate yana okumuleeta nabaga nti anzisiina mutawana ku mwana muleete ku baana bange nyina abange baana bamukolesi baleete tubere fena nampisa bulungi ate kali awo kakyotala bagamba bekyotalama babala babisiraani naye kali akange kali kaalama mu byonnaanti mamako yali muganda kakati nga tatawako muzungu kakati nekajja nenkawasa nembeera nako bulungi nyo newaawo ng'oli wamaanyi baga ababbe abakyotala
Abalisa yali mchotala. Mchotala ndoza wera baba na baba yimbi. Uli kubanga mama wei, tata wei yali mchotala. Kwa hizi labo chiba, ya wera maleto. Mzi maleto. Msayi mutabiki. Msayi mutabiki ya maleto. Kati mama wei yali mzungu. Mama wei yali mudugavu. Muganda. Mwe hiranga Muganda. Tata wei mzungu. Kwe batio. Kakati ni mwasa. Kazi wangatiwa bambe wa mkuza bulu nji nempisa. Tukua taka na bulu nji nyo. Tumela fena. Labo ya jawaka. Sende ni sitandi kukujia, ni debia pati tusoko mjaki. Yaja no mkisa, nenda rao ino mkisa. Nenda ni wakufuna sendi, nenda ni wakufuna sendi. Ni ngambi, kwa wadibi ya mpisanga, nienda manga biyo nabi pia. Jiba mkuzibane mkuzaba na bulunji ya bawala abo, na dala bawala. Kawe mlenzi, kwa nangisenga sayi na magizi na kuhiga mirimu. Sandi wa deli jenabulida, mkuzaba na bulunji, mbegendeleze, mwana wumisibirira. Mkuzo bubima ya jakudi, bidira jakuda. Hakati, bwe namufuna omukyala wange ne mwasa nabera mulungi joli nabera mulungi joli bwira kayimbo ndege nitupangisa kayumba kafu muziko gwaffe kawara mu central tuvawo mureta straight mu bana bali abalala abana bali batugira ddanga balala bali wa mama balala bali bwezinga wali omukyala mulala yabannemesa ne mugubayo nagenda ne mbera ne nomukyala oyo kandi njanga ndeta abana bange mpola kakati bwe tuvayo yakawala tudde kawempe kutano omugamu kisowera waggulu awo ku kanisa tudde kawempe awo tubeera awo nepo oluyimba olwegaali ekozeeko nga tuli mu muzigo awo omwami kamulali kawempe awo akati eggaali ekozeeko netufuka eggaali ekozeeko tepo eyo nagitunda miliyoni emu n'ekitundu miliyoni emu n'ekitundu nga sikwatanga ku miliyoni akati omukyala n'angamba olwakomawo neddayo ne mugamba nti omanyi nti oluyimba tepo bagenda gimpamu miliyoni emu n'ekitundu nanga nti nakati katusabe katonda ye nagenda anoonyereza akati gwojiraba kati mbudde muno ezaali nyingi mukumi bbiri mu esatu kati nagenda era tezaali nyingi nyo naye ngaa banseera naye nga nyina kye nali nnoonya kuba nali nagwa nze muyimbi eyakagwa okumala emyaka kkumi n'enzira engulu ebyafaayo byange si byangu kati nagenda ye nanoonyerezawo poloti nalaba mukwano gwe yali agira amatakaawo namufunira poloti emaganju nagifunira emaganju nze olwaleta miliyoni emugaba bagenda kunsasulako enkya miliyoni emu nangamba tezisula wano era olwazireeta bwendi bapa nemugamba emiliyoni yino njireese nenjikuba ku mmeeza nangamba tezisula wano babbi bayinza tuyingirira naye yenyini ndowooza naye yali tagirabangako nga nange sigirabangako simanyi mwana muzungu yali agira ndowooza kakati nangamba tesula wano era olwazireeta nezituusa saba ndowooza nga mukaaga nangambira oyita mulamu tugende tugundi tusule poloti eri nga yammeka poloti poloti yali yakakadde kamu n'emitwalo abiri mu etaano kakati okumanya mukyala wange teyeyawulako naga nti oba zino ntobayongeremu zebamugamba zezo era zenasasulayo nenkwata akakadde ke sente netugenda nempita muganda wange awo bamita John Tamale kati ali ku mazzi ku bizinga kitosi kakati netugenda ewalooya yangamba muganda wange oyo Tamale yanga nti tunakolera endagaano waloya netusasulayo poloti yaffe akati olwaba okusasula poloti eyo nangamba buli sente zofuna zonna olina kuleeta bulesi wano nga zikola ki nga nzimba enju kati mwalimu akayumba kalinga akakanisa bwe kati nga kakisengana ddiiro naye nga mulyango guli mu bugundi bwe kati mulyango eno ngaokuyingira kakyaki basi nga nze mmanyi mponya omuzigo njagala nnongoosaako neebake kakati nasanga Tamale ennyumba agimenyeewo nengamba kakati tugenda kukola tutya mbadde manyi ogenda kulongoosa nze nyingire nangamba nti wano wanene wetaago wano tulina okusobola okuzimbawo ennyumba esukka mu bisenge bino ebibiri gwe byogamba nangamba sente zofuna zoba otandika nazo zofuna zompa nange zenafuna nga ze mwezi oluyimba nelutandika okufuuka ekizibu neluleta sente eno gurupu esente zijja ng'ate neno abangula ng'omuntu kuba kati medi nsereko yayongera odupika ennyo olw'ensonga yangamba jangu luno oluyimba nalulabye manye baba abategesi b'ebivulu babala kati senga teyabadde covid konantaba luno badengera kuyola nzibu ate nyimba ajja kumanira desa eddala simanyi babi naba bikyajjukirwa naye mukama ajja kunyamba kakati nemberawo gundi n'ategeka medinsereko n'ategeka empaka z'abannamunene ku afirikana awo nalanga gundi zikoze abakyala nebajja bali kati ngaoluyimba lwegaali ekozeko lwerangisa kubanga jjukire emabega waliyo oluyimba lwa Dani Mugula Salongo second hand kati ngaabakazi ate bo banyiivu
abazala ko katenze chemvanze nengandi tezikoze ku zimampitirivu sitegera kati awulima ndutani okufuka ensonga ndutani okufuka ensonga nakino kula munangi mu miezi 3 nga nzimbye nyu bewedde nganguze motoka nganguze bibanja abana anga nina mchala wango oyo abana bange gabata nsogela ku somero mu bisulo nange nzo munembera ndeko kwera likira ko ku bisulo ningamba eh mukama katonda nga waamanyi mutandika kuyiya nyimba nitatu kuyiya nyimba ndala kati awo nga nebira mirembe omuntu yagira yajja nemvunza akwata ekisubizo nakola bwati navuga nagende uwe olovuga motoka ki anze motoka zange nzimbe yange mbuga zange mbuga shika chimu ntusa buchusa namba na bishina bishije zo yegenja kale gemanyi gematira mulamu wange Unakula kenda ya nemeri ya nainjiga babu gabi nainjiga bila makanika. Kakati. Yali mfu nyonyo. Yali na mge njithi okufi nga mnangi. Mluo gende chuma tuchifuna. Baga mba gende wakari munda sema nga karewe. Munde yu. Iwabira kumibia bulubani. Yansu kastai moro kayansu za mabira. Nainfo lide vyari so kuli kuli mabira. Yazikira mlondi gumu. Yazikira nifira munda mabira uma. Mabira yogera. Marobo zikoto la banga. Umusulo kusoro kubira mumoro kanokandi ya mumoro kakasika yangi. Kangufuke munda. Kasaya nsuja mkuhuli. Pekweleke. Nenjigawa. Saja, shiru nasula mwabu dene kusasana. Ngoliwe kama motuka, waliyo mga. Unaliwe mga mba jinja kuso. Nzija kampana negana. Negana ya mabila wakati wenyini. Chokato inagosola kuimiriza. Mbukuwa imiriza. Akweke ngera. Akweke ngera. Kwa waboda bomu imiriza angu mnumule ngera. Chuka mwge nukula angadasa hivi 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 nga tebibangayo nebangamba bejinja genda kalero lije batemere motoka oyingire munda iyo wabisaje wamita kali munda yakanika izo motoka kera ninnye nzija kalero ninnye da jibaka kalero njire kamabira emotoka ninnye kamabira nzija wakali munda kandi munda ne munnyonyola inafuna ibintu ebirala nayogera noli makanika namulagirira na mpaka ntu nembitwala bekoleza bwa bite kama motoka ne yaka nendo kanzija nini ngambe mwenye tuwati. Kanele lile kuchikacha angi. Chimanyi kwa hizi zona angi. Kolona buliweba elwade mbanji manyi. Kakati. Hii mbaduwa. Guzi jako nawe. Oguze motoka. Ozimye nyumba. Wana ugeze mchisuro. Mbasomero. Ugula mbuteri. Ugula mbuteri de. Naisha ankolo vya teba ambi mchara angi na afa. Olima. Mbaduwa li banga. Tono ina kukasa tu. Na afa. Nengo buzibu obu. Mchirumi riza. Mbwafa kusente nyingi. Bwava kuba mama babana banga abamu bakolachi nkomiyao nchimanyi bwava kuumu ku mama wabana bange yamukole tabu yateko kuwanga yamukole chindu kubanga yamwelerera nyiwai aziza ntawanya tawanya wamuzala muye omchotala wafe yali azadde omwana omu kato mwana wangu uyu nane virize zimukomena neba abalaba ababi bamulisa sabuni gubaita mekako Omwana yafa. Kabanga, bwe yamala okufa, abuna mirembe, natandika okufuluma green. Kati omusawo naga musoke muleke. Najjako egundi eyo nagenda nakebera, nagamba omwana bamuwa sabuni gwe bayita mekako. Namulya. Kati bo bazira, oba yerondera kubanze samugula nga sabuni oyo. Nili tia bikawaliwo. Yali myeze emeka omwana alya sabuni. Kali kafa kawa nga katuse nokutoka ogenda okusoma. Oh, sorry. Ya fara okusoka mama we, mama we yasoka. Mama we yafa yao. Kati mwana nasika mwana yasoka. Okati bani nyinyi na nishimukosa nyo. Nishimukosa na abera ona yenga. Aine bintu bimugwira bimutuga bikola bitana. Bwe bityo. Yesi yara kujukira kubanga. Nosera ngo olisemwa ndu mwanu bwa. Musajja tabasemwa ndu mukazi yabera na mwanu. Akati nesigalira yao. Nechele tuke chisela nechimanyira nechivako. Pakana wadamu na wasa. Nifu na abalala. Iroku volu ni ngamba shada wakubela na mshalo. Nye? Mkazi wa msa wadu waba ulu. Nanzi yaba shilamu kata mbi wagira. Mbi wagira nesepu wagira ina. Nye. Kato ina bana? Obani yabia wasilamu wabisu kako. Kandabe nchai ina nukuita uje buja. Kumanga njagala. Andi zisiri mwenji. Busobo zibu kujamu. Siri mwenzi katumba nga njagala kudake eno ngenda mu butongo njagala kudde eno mu butongo li wensanga wensula nze zizibo kunsanga je ate bachala bange bamanyiganye tebaina na mutawano babana baba bakulizawa
oba mwabiringa luddawa ngabana bambonyabonyanga bachali nebalya sende zange nyingi ngachali nana nyingi kati demugendo kujanga ne sende zikendede abana bayine pisa abana babandi kama kajja kunyamba tujja kufuna bulambo bugaga eh ninga omuchota yagena no mukisa oba gwasigalawo gwasigalawo ne yinga gwatatagana mukwawo bisere ebyo gwajule yinga gwajule kalatengu yiza buyiya nyonyo okulaba ngenda nkola chi ngenda nkomo kutoka kubeze nyimba ndo za wagenda no nonyo omuchota wala yakubula bubuzi ah why abambulira babogerera bilala atene bilala buli omwa bane nkola yi nuzewe nkomawo kaimba ko chikosi ngokuwagala eh akati nyimba zange olwa batesibalo ndwagala nyo ne sina video ngira chikwata akati batesibalo siwadanya eh ruachenda mweji ogena nduko era video bananga atenga na dutongoza ogena duchi usamu audio bane era audio naruda mudani kuba mugundi yawa ne yabiryo ne ngira ndukubanga bwe ndukuba kwanga bulire ngenda ku stage mwemba siruimbi abantu bayomba mbumbamba bi siba suni de munongo siba yimbide batesi ada batesi baro balirekera audi olwe nyimba ziba kusaba batesi gali ekoze ani umulala abasaba akabimbi balabagala kameme nyimba nyingi nega de zimuzi na video kadi ezina video nenda zikola kadi nagudomu kutugwange ugwange nganze YouTube ye jera dichuwe wakati mazima bibi ebyo kuteka ke bintu ebirala bine bimvira ke bizibu ebyo nabivudde kadi ngala nteke ko lwange nganze ndwetelede ko olyambo zakana nakatano munyonyole wansonga bwetu nebwetu ndi nganze kitegera kadi janze kuza omukutu okunange kakati yakwata video endala ndoze bintu ebirala nebo yenkumao nyimbye nyimba eso jimaze nyinji nyo atenga njaiya nze muyimbi omutami vwo mugaso kubanga buli gundi ejjawo tewanyemereze kya kuza kumwenge ngoma wali ogumudemo ekyanziza kumwenge twajja mu bazira gita singazi ka kati abasajja nga bawuto omwenge wena ubonera wabangawo omugenzi John Ntale ngatagunywa liruka nabawo omugenzi mulindo gabudieri ngatagunywa liruka nabawo omugenzi kasozi njala yagwa ngatagunywa liruka nabawo Vincent Muwongi yetafanga yali masaka awe 20 nga tagunywa liruka wabanga omuzeyi sebuguzo oyo wali amwali omuyo mwali muno naye nga tagunywa liruka kati abasajja bonna nga gwo mukazi weka nga bako omumbisi nabakazi bali nga nga bonna bakunywa yechibina chona babera batabide bazanga bakusekerera bagambuno yabashi yeshavanga mu ngatenga ndaba baba wabuyi bali tabia ne tunywa ne banywa nange chavamu ne tanyo kunywa anywako ngeno kulya nga kama kada nisebima nyira tebichi akategucha akawa ah atena ngeno kumanya nga bonywa ngo basinga ko nga bonywa nga mpulira bulunji ku stage nga mpulira ngora na manyi nga ngari ndiko kunywa kubona chimanyi ndani ko ngeno obuta kunywa nga ngenda ku stage nga ngora busisanyu za bulunji bantu konzi kumbe ngendera nyira kumara kutunemanya ndi nomboro kanyira kumara kuteka mpetroli nsobolo kwa asidiranga tegukusula ko kukubona usula olunaku lwe nitalantuka nengwa ngoliva kumwenge sigenda kuguddako kagane tusobola okupangira omuntu najja nakusuula ekigo nakuva emabega anti ekyo kisinzira nti ansindise naye nga nze neetambulira bwe nti bino byenda boli nagwa nasituka naddawo nasituka naddawo olunaku lwe ndigwa totamiranga ntamira naye nze mba ntegera nze sikuvumanga noga nti kiwa yagunyweredde nze nagamba jengo mukutamira jengo mukukola ki okutegeera era mba ntegeera nnyo era nkeera bulungi nnyo kumakya nooba wanyiiza nze omanyi abaana bagye bali abatubadde n'abakozi ngaasobola okujja ayagala siringi 10 nno ne munne asobola okujjako 10 nze newunyiza gundi olaba nakwogerako ekigambo bekiti nomuga nditayira tiye nga gwe sirise nga nze nsirise era nayogera ebintu bye nabimalayo nemugamba nti gwe tonyega kwanze ye nga sinyega nemugamba nti nemuganda yese ng'omuntu ava eri najja nakubuuza tosibira ssebo nensirika nayongera ogwokubiri sibira ssebo nemutunulya nensirika nayongera ogwokusatu sibira ssebo nemutunulya nensirika addamu nakatinebwembanze siddamu ntambula butambuzi konze gwengawo ate gwekwewunyiza kiraba kitegeeza naawe obadde okola ki oyanukula kati ngamba lindankeera oli yenyini gwe yayogeddeko ngamugamba jangu nakukyaye tete muzeyi nakoze ekinga atya kubanga abamanyi obwe bagenda kumugoba ku mulimu muzeyi nakoze tewandi badde gwe nonjogerako bwoti ne bwoti ne bwoti ii muzeyi leka maama zima katona mukulu maama ani yabingambye wama yagambye atya kati ngamba lekaawo olwo olugambo nga ndisimulawo saagala abantu kukyawagana ekyobula nzisira kinyiza kubanga omwenge sirisulwana nzuli bwanvuma ndolinga embwa bwendaba kinumi nyo nga nkwata endabirwamu
ndaba sirimba nga mugamba abadde olimba sayininga ekyo nga kiggwa kabongeko siyinza kukola nsobi bwetu omwenge gwange ogwa bia wenjagala wengunywera oba mumotoka obabali obawa kubanga cupa yange ebeera ano munkwawa ate sirina gwenesiga sebunsulonebekuba gunumye nga ngende cupa yange ene nayo nzi nenjiwumuza wali nenkola ebyange nzenywerawo obunywezi singa nali gunywa guno gwanankani sabanje tadda tolina kyojjukira omwenge kyegwali gukutuusizaako kyotaliera bino okuleka kunsibya mumakomera kawunyemu kyekyokka sirina kirala ate nengwebaza okusooka gunkuumye kubanga nze bwemba nakwegombye nga nkwegombye bwentandika okutamira bwe nti ntandika okulabamu ebituli mugundi wali oluyimba lenayimba ninakowaba kiwewange nja kunywanga omwenge nakowababbi abatabalirira abaana bange oluyimba twaluyimba nesebale newalukagga akati bwengenda okutuna bwe nti nga ndaba ogenda kunywa omwenge gwange 13 onywe omwenge gwange ecupa 3 ziba siringi 9 kati bwentuna bwene nga nti kati 9 nyongerako mmeka ofunirira abaana bange kiro yenyama bagende bagirye ono agenda gitwala kugukitwala genda twalira abaana bange ekyokulya genda okulayira era bwenzitaasa nga nzijira bwene agenda wali nga ntemesa kiro yenyama nambagamba mulye evudde mumanyo gampisiza bati zawonye kati ekintu ekyo kinyamba nnyo era nze abakazi bansanga teri ayinza kugamba nti kiwewa ankwana bagamba ekyo kyasiribwalira mu mwenge kati ate bano boyina bowa bakwana ddi kubanga ogamba osinga kutegeera nnyo ngaotamie ng'omuntu ate nabakwana naye nga tebakkiriza nga tebalowooza nti byaddala bandi babeera balowooza nsaaga kubanga abantu abasinga tebamanyidde ennyumu ebyo bamanyidde mu mwenge era abakazi bagaa singa abadde abudumulaasi tubadde tujja kwegana nekino kiwa kirowooleza mu mwenge gwokka nga nti yaawo mbabuuse era mbambuuseewaawo guntaasa nnyo ate ate manyi okukwanana ng'omuntu nange nenkwana nenfuna nembanga twagenza okukolera wantu nenfunya eroogi yange nenkwana omuntu wange nemugamba kya tugenda olabe wengenda olina okusula tikale kati bwentukawo nenanira okunywa omwenge nga betunyumyanyumya kakati nemugamba kanzije olwo njala kuddayo kugulayo ecupa endala zino ziweddewo nkuleetereyo ki obateteraeyo kanobatera kusabasiminofu simanyabikikenkisimanyabiki namugamba kale bwentuuka eno tusanyisa okulaba muyimbi waffe bakuwe ngaate nga nandira kunywa nga batujala okunywa nga enkoko zikokolima ngenda okuddayo okujjukira nti ena gwenakwanye gwenase mulungi okgenda tukayo nga yagenze dda obulediyo bwange bubeera mubagenda nabwonina okuba neredio eri mubyalo okuwulira olumba lwange balukubye redio kyerukubyeko gundi kyerukubyeko gundi kyerukubyeko gundi ankubye wanani ankubiddebwa ebityo akati nibaa mpuliriza pulogulamu bwezirina okutambula n'amawulire kisi ensi eri kuki kati bameka bewolese mulungi era bawera n'omukaga nenabaantokaesera nendanga nekooya ekisookera ddala osobola okubuza omuntu nywaku mwenge nti asinywa mwenge kakati bwomala okwepakiriza omwenge gwo otandika okujja nga owunyanga bwoyagala kati ogenda kalubiriza omuntu ono ngenda okwogerakawo nga siwunyanga ye bwakolaki nga bwayagala enkyagende anjogere ankubeko olukiika nyumize abalala mbisange mugundi kangende mbeera bira ate n'olusi era nkomawo ngaolusi oli teyagenze nga yebasi atuddewo nemulabulabi budde nebusasana nenywa omwenge gwange nentula wali bwe nti ate ntundwalira mu nsonda nange nerabira ndabiraawo omuyonga omusajja olusi abamui benyiniolusi bebejjira olusi abamu bagulirira n'abaana nyambanze kati nabwasontuusa waali ebyana bingamba luvanyuma hamza ekikazi kiraba ekikunonya ti kyampadde sente newankoze bubi tewakiwadde budde bambi kubanga kyabadde kyagala okwogerako naawe konzi yabadde muyimbi tasi muyimbi yadde ayagala gwengaomuntu konzi nakowa ababbi abatabalirira abaana bange nakoowa nembeera byange kati ekintu ekyo kinyambyeko nnyo okuwangala mukama okunkumakumako akabanga kakyakoze eki kakyankuumidde naye nga sigamba nti nno siri muntu yegomba nange negomba ngaomuntu katolooza abange nabegomba nti nebegenda okulowooza enyu neŋamba kati eno kiki ekiri eno ekitali eno nandibadde nfuna omulala kati sente z'abaana bange azitwale so ono babama w'abaana sente zemuwa bwemba muwadde mutwalo oba lukumi kyanaalya tagenda kukirya yekka abaana bange balina okulyako
nono bwe muba mwadde ezo kitegeeza ate tukwatagana tukwatagana n'abantu bakisa kati Christmas mujirya mwenna abakyala bo bonna bakumala mu nyumba nedda buli mu abeerawo ate nze yonna njiryayo ove wano onaogenda wali ogenda wali mpaka munana nga bawe izo munana gwawa munana mama ate mba mpitiridde okomaku wa mukaga munana mba nsusi wakyali wala kati n'abaana banywako abasomwenge abanyira abaana bakuza abeesalirawo bagaddire banywa ku bbiya waabwe ate sente zaabwe beekolera kati mbafaabajiraki bonno mbeesiimisa babanyweddeko batandika okuyiwa oluzungu naye ate nze terunkwatako saasomaaa bimanya saagala kubima nandibadde mbitegeera olw'empaka kubanga kati bwe byatuuse bino ebyannanka nebino ebyokuseetula bino ate siyinza kukwama tekusigala nga sibirina era kati bwenaba nfunye mu kusente genda kuddamu mbiyige bulungi nsetuli kati abanjigiriza sikyaswala sikyakusanga ku muliraano nti yanjigiriza empita baana benyini naye olwoza bakuyita kusetula swiping tebijja kusoboka kijja kukaluba banja kulesanga ntempisa eswiba kakati nja kubiyiga ntani wakolaki okusetula kutwaliza awamu bindabikira nga emboozi eno nyinza gikomya wano kubanga bwe nayongera endala sijja kumalako ate abantu bajja kugikoowa era naffe tunaatera okusiibula naye nga tetunnagenda ekyekkomera kyakuyigiriza ki ate ekyekkomera kyanze nga nze abantu gyebansibidde abantu gyebansibiddemu nno bantu banene bamisango giri egitasaaga nagamba tebakyesandibadde kirungi kunsipira eno nayenange nakyewunyiza nayeandoooza ndi munene era bali bakubulya nti muno mwebakulese muwoodi mwetuli temusibirwamu baavu ntiaha temusibirwamu babye tvmu tyaha wabula abagasangu bebaleetubwa eno munsi olukwe bayeekera simanya baki bano babanja mundu bano babanja biki bakola biki basibire no kati awo nensirika neŋamba kati nze atalina mundu atajagala dde ogitunulako lwaki bandeese eno njigiddemu ekyokuyiga era yensonga lwaki olaba nti gambye omukutu ogwange kati buli nyimba zange zenjagala okwefulumiza zonna ngenda ziteekako ng'oli bwaba anoonya kiweewa mbagambe bulungi nyo noonya jerabe kiweewa kati oli senga ajinzejinza olimba lwange nga bwebajingajinga luno naye simunyi yaba amanyi yaba akoze ki yaba abijje katinaye abalabe bosubire kubanga bakola ekyo simanyi minisita nantaba yavaayo tabimanyirako nakugamba obeninamwegendereza kati sibimanyi erange simanyi ananga bapolisi wali omuwulizaako ye yali akubiddeko kukasemu simuwulizangako ebyo nga tubivuddeko ebbanga lyewamala nga odduse okuva ekasaana ku bakadde wamala noddayo nga wayisewo bbanga naddayo emyaka nga giijo naddayo emyaka ndowooza nga esatu ngeena ate banjagala nnyo nali tutandise kuyi nali maze okuba luyimba lwobabatesebalo lwasooka ngakugenda endalala awo nentandika n'okutwalayo endongo ne ku ssomero lyenasomerako eryekasaana nga ntwalayo endongo ensolo za ssente bwe tuba tufunye emitwalo nga 25 nga ntwalako emitwalo 15 nga njirekera essomero wenti akadekadinzira era netukuba endongo naddayo nebibanjabanja ngulagulayoko abalimira basobola okulima nebalimalimayo nafuuka omwana ow'ensonga kati n'abali batanjagala lumu nawulirako balangirako omukadde wange omukadeyo omwana mwamulimya envunza nga temuzagala kati sawa zino laba mwana waffe mwali mutufiiriza nesitikanje nga atabiwulidde jajja oyo kyajjaafe mukyala mukulu banga siddene nnyo jajjaafe ne taata gyali yekayondo lawrence gyali wali era yeyazze okuneyimirira wano abantwalanemuto wange anzirako kosima kikube fetuli balangira munayetuva musekabaka kikulu ekaliti mutuba gwa gomotoka ebwazi kirise muteeyo era nga gundi sekabaka waffe ali mu busiro kale tweyanzize banange
mwebale nnyo okumpuliriza n'obutankoowa neyanziza neyanzi egi naye obuyambi bo bannange nkyabweta kubanga sisuubira kuddamu okukola kati munyambe ate era njala kuteekayo oluyimba lwange n'esente eza vidiyo ezikyannemye oluno olupya lwe nayiyiza naluyise polisi kyogere nabapolisi kibakimbuulira ekituufu basikimanyi saayisibwa bulungi baba nakabidde simanyi naye nga sijjukira nakabidde nenzijukira nakabidde mu luyimba olwo nga nduyimba najjukidde bingi nyo nentebeeramu emiranga egyadda lujja ajja tulaba sijja kuwaayiriza basibe bannange nyiigira bano abantu ato nebantwalayo nga tebisitegedde ensonga yesinnamanya nakati basibe bannange bwenatuuka nabanga alyeri nduulu walalalala kasita banaba ani eri bwotuuka mukomera olina okweyanjula noyimirira nobagamba nze gundi bagamba soka obuze kubakulu akulira woodi eno ne bamemba abagirimu musibye muti abamemba abali mu woodi n'abakulu abagitwala nze Gerard Kiweewa omuyimbi ho komera lyonalyonabendulwa embiririva enyenyenyenyo walalalala kumala essaawa nagenda okulanga ne baana abakuuma batambula bajja bagamba kiki ekiri eyo ndowooza bali balooza tebaliwo abasiba abatoloka endulu nga nyingi nyonyonyonyo nga nenjogera omusango ogundeesezza ne bagamba goze tulabako bulabi goze tulabako bulabi tolina musango ne bambuuza ani akuvuna nako nze simanyi tulinaemisangogyebakolese wakyamu emisango gyaffe emisango gyaffe batusaba mumundu batusaba byambalo byamajefetuli bayeekera gonyumya kuyimba nina okuyimba kusibya naye ago teweralikirira ago ebyo byangu nagenda mukooti bayinza nokutanga nebakutadde mukooti munaye newunya era nze nyina enyimba nga 2007 nate nga njiya n'ezabawala nazo nziyiya nenziyimba nembawo nebayimbaatnenyimba waliwo manyina zigonalimba mazima olimba nabitako olimba kanya obusungu wonzo ntamye abaana babanno obasala olukedde kyolekanga abazadde mubiwobe kati olulimba lwenali nduyiya era waliwo omuntu eyali eyisa obubi nenduyiya aleme kutugumbula abaana nakyenkanankana nenbabenagali nantaba otaba naye ojja kussa omwana waffe bamukuba abayimba nti mbaokozmwana wa mulamu wange ate nange yakubidde maama wesimu eggulu namugamba maama bwekiba nga kirinetagisa okujja nze sitya kamera sitya kuswala era nsobola okujja bwebyobagabaliwbano abaana abacapati evan buzibu yafulumya zaake anasinga yanamutwala kati bali nebatandika okukolaki okuyombagana kakati nga bakuba omwana wabandi nengamba omwana wabandi oyo omusajja omwana omulenzinaanga bayombera nno muwalawo kunze muwala wange ajja kundetera emitawaana nengamba mukazi wange nemwana ono wandimututte mulamu oba nanyiga nanyiga kuba ajja afuniraano olubuto nisagala baana bafunira mbuto ku lujja bandibadde avaawo nagenda kuli mpulira bali gwe balwanira kati mubuuza gwegwe balwanira nti anze taata nti sibimanyi byebamanyi nenjiyamu akayimba ndi bamukuba bayimba emboko zaake nakati ekikya mboko zaake erinya zaake yeyaleeta obuzibu ndowooza nayekyomukisa omulungi tekuli tba kubanga buli omwanyi nendagamuntu ye kati bakubuuza endagamuntu ye eriko ki nzinze faridan nakazibwe kati ate senga nkusangako ndagagundi nga nze ngambye nti nakazibwe simanyi obambaamba gwekati awo newejeerabwoty simanyi abakola oluyimba lwange nange njala okubuuza poliisi oba yalugjawa nakadeye sinjagala singa tere banyamba nebankwatira oyo nemulabako eyafojalinga enyimba zange sokola eteeka lya copyright bannange eteeka lya copyright litubonyabonya teeka lya copyright senga weriri negina emisolo negana amateeka golaba bagiraalo twandibadde tetubikaluubirirwa kubanga nandibadde nfuna sente
kubima nfunye mwaka nga nfunye mimi tuwalu janguba okade wangu wa chinana kishingana kuwata kwa mkade kumi mbwe government ungo msoro hii masiru mwa kwa nalima walio kwa za kukonsert Konsa di dengami ne. Sigo kubere ya mani. Ngami ne biyagundi. Nalo nchezo. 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 Nakola kemi mwate dalisi na sene zitegika. Na vinyo na vietegikira. Ya mpale ye guwa. Na nageno jiko langa tulu imba tulu imbi. Atinga nene mkalo na yalu imbi. Ngaba. Tunga nebi kusara nebi kwa ni mkati. Nebi nisara nebi kwa ni mkati. Kobi damu wabina haba. Sari damu lweso nga. Sili mtegesi. Mpale ye guwa. Iya ni ya gambo vietegikiri. Te waliwa bategesi. Nalisi balaba munange. Wote waina sente za kupawa. Simanyi bintu ya wangi. Bintu ya bantu. Muzukuru. Na ye bizibu. Katuve wana. Nenga abantu bangenge bale kumpagira. Nenze neyanze gene yo ya mincha weta. Uzabu eta gabambi. Kale bumbera kanamba tugawa. 0753 nkaga musambu nkaga mutano chenda mubiri. Wali abantu abankubira simu. Bane nga mweshulise. Njagala mtukiriziganye. Bakwana. Batia. Banku bile simu lina ngamba sebo twakala bipande bi, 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 bya people power banange shinga che mulimu gonda gonkola mu people power wabulo mulimu gwange oli muimbi munanga atende muwagizi nanga mchimanyo ga gobori muwagizi nanga we lumu muwagizi bagale bipande nga wesimbie wongo mbumba bambalagize bipande babi funa batia oli naku bisimu na gamba njagala onjigirizo kuimba nchali kubuzibu tuchali kumugalo nange kayini nsaba kola chi kunta na kuntasa atika ni usabe bibanani siche chifu mulele have a beautiful weekend Gerald Tiwe wandoze mbozi tujikomekeleza akume see you next time.